oli live ku Ekyoto Uganda, Ekyoto International, Ekyoto Reloaded. YouTube, Ekyoto Uganda. Tutuuse era nga mutulaba awo nga mutulengera. Tugenda kubanga twogera ku bintu ebimu ebibaddewo ebibadde bitambula mu mawulire naye nga mukimanye nti olwaleero Electoral Commission etandise okuwandiika abagenda okwesimbawo ku local council. Positions za local councils nga muzimanyi bwe zitambula. Kubaamu abantu ba chairpersons ba districts, aba cities, ne ba councillors, aba municipality ba chairpersons, ne ba councillors baabwe aba sub county ne town. So local council nominations zitandise olwaleero. Oli ku Ekyoto Uganda, Ekyoto International, Ekyoto Reloaded. Jaffa Makanga tuli naye, Hamza Swale tuli naye. Mwenna abali ku mukutu mbabuuzaako, Lucky Brother nze ngenda okubeerako ku dakiika nga ziizo. Comments nja kuba nziyitamu era nga nanyonga. Tujja kuba tubayitamu mpola mpola naye nga tujja kutandika ne Jaffa Makanga atubuulire engeri gye byatambudde ewaabwe. New People Power bagilonkinze okutunda kaadi ne bawandiika ba members, sente zigenda mu struggle. Jaffa Makanga soko tulamuseeko otubuulire ku nsonga eyo. Then ne Hamza Sola tukolere ku salaamu awo tube nga tutambula. Talk to the nation oyogera eri eggwanga. Bannayuganda bannange mwenna balamusiza. Mukadde waffe omutesitesi muganda wange Hamza Swale bwe tuli mu studio. Ne bannakyoto mwenna gye muli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Katonda atusobozesezza okuba tukyali balamu mpaka essaawa eno. Bingi bye tuyiseemu kituufu naye nga mbeebaza mwenna okusookera ddala neebaza olukiiko olutesitesi olwategese omukolo ogw'okwanjula wamu n'okuggulawo obutereevu ekisinde kya oba ekibiina ekya National Unity Platform mu Japan. Eyo gye mwalabye launch ya National Unity Platform Japan chapter eyategekeddwa wano mu HK. Bakadde baffe abakulembeze baffe abatesitesi b'omukolo ogwabaddewo, bamemba baffe bonna abatindizza eŋŋendo ne bajja ne musobola okubeera nga muweesa omukolo ekitiibwa. Mukadde waffe Lucky Brother weebale nnyo kubanga watusobozesezza okuba nti twalabise ku mutimbagano mu nsi yonna. N'ab'e Ekyoto abaatuwadde platform ne bannaffe ababadde batulaba tubeetondera olw'ebyo ebitaagenze bulungi naye tugamba nti mu nkyamu mwe muva engolokofu. Tusuubira okutandikira awo tutambule tugende mu maaso. Amakulu kumanya struggle bwetambula. Yes, abantu bajjumbidde nga bwogambye newankubadde si bangi nnyo abajjumbidde naye ng'era ku ntandikwa baba bangi baaweze. Twasobodde okuba nti twataddewo naffe challenge. Kaadi yaffe eya NOPS eyasoose yatundiddwamu kasente kadde kakunokkiriza obukadde obusatu obwa Uganda. Jaffa Makanga, be specific, sente zabadde mmeka? Yabadde ya mitwalo 5, yagenze ku mitwalo 5,600. Jabadde mitwalo 5,600. 5,600 kati. Ze Uganda ze mmeka? Osobola okumpa bw'olina converter awo osobola mugambe mitwalo 5,600 tubale zibeere mitwalo ndowooza kamunga 9 n'ezigwamu. Bwe manga ngibalidde ku gundi kwa 34. Ng'ogibalidde kwa 34 oba flat rate ya okay. Zigenokkereza obukadde obubiri. Okay, tugimanyi nti kaadi yaguliddwa obukadde bubiri. Yes, sir. Nupu bakubisa kaadi ez'enjawulo ez'ebbeeyi enjawulo oba yabadde zino eza bulijjo buli omu gy'alina. Oba bagitaddemu okujjanjawaza. Nange kyembuuza.
ekyabadde bwe kiti nti twagamba nti kaadi eno tugenda kubanga tugiteeka mu auction era tulinyisa ebbeeyi okutuuka awo yabadde ya auction ne tujja auction nga neetuuka ku ssente ezo nefekinga ssente ngeezo kubanga omukolo gwabadde gwa fundraising okusinga tuli ku nkola eya muda ku muda mu support ya muda ku muda n'ekirala nti kaadi zino ekyamazima bbeeyi y'emu za 1,000 naye ffe bwe twatuula wano ne bannange bonna bwe twegattira mu kibiina kya National Unity Platform tugamba nti yes kaadi bagenda kugituweera ku 1,000 naye ffe tetugenda gigula 10,000 kwenkana n'abantu bali Uganda ate balina ne programu ya muda ku muda ffe gye tutasobola kwetaabamu buli lunaku kofe nti kati ffe muda ku muda katumusupportinge bwe tuti nti kaadi twagiwa ebbeeyi etandikirwako ya yeni 15,000 nga ne bw'oba oli otya mu mbeera ki at least kaadi ogigula 15,000 era ffe kaadi buli emu yafulumidde ku ezo naye ayinamu obusobozi ng'agiwa abange ab'e Saudi kaadi etandikibwako naffe etandikira ku 10 katulumya ab'e Japan oba oyina etandikira emitwalo 10 Jaffa kaadi bw'ogamba nti wabaddewo kaadi yaguliddwa miliyoni 2 ez'e Uganda eyo kaadi namba yaayo twagala tugiwandiike tugiteekeko kasaako aka red tufuneyo tugitimba kati ba Hamza Swale n'abalala bagenda okukola fundraising bakimanye nti waliyo kaadi eyagulwa miliyoni 2 ez'e Uganda wano nyinamu abasajja abalina ssente ojjabaniriza tewali agagule miliyoni 4 ifo kye tugamba Jaffa Makanga ne ttiimu ye bakugambye kaadi yaguze miliyoni 2 kati kuzikonvatinga gwe kimanyi yaguze miliyoni 2 gwe zikwate miliyoni 2 ez'e Uganda oba yo ziba mmeka yonna gy'oli ogambe nti naffe wano zibeera 2,000 nga mu 10 ezaaliyali kati babeere bo nga balina kusinga ku ezo kubanga bano auction yagenze amasimu obwedda agankubirwa bonna bagamba batwongere kaadi endala naffe twagala kusussa ku eyo gye baguze abantu babeewera kuzisinzaawo abantu bagala kati mukulu Hamza eyo president eteereddwawo eri baganda baffe yonna gye muli nti bano ba Jaffa Makango babo bakolamu simanyi bulungi naye nga bo baagala nti kaadi bagibuze ffe tusinga ennaku mukusinga ennaku kaadi bagiguze miliyoni 2 ez'e Uganda guys mwebale nnyo mwenna ba comrades ababaddeyo basobodde okubeera ku mukolo ogwo ogw'okulonkinga n'okuregisitaringa aba people mwaregisitarinze ba members nga bameka mu People Power Jaffa Makanga olwali awo essaawa eyo abaregisitarinze era abaguze kaadi babadde 44 ne tusobola actually olwokuba nti twabadde tuzitunda ebbeeyi nga zi fluctuating nga waliwo abwedda abagigula omutwalo abalala bagigula emitwalo 2 kaadi yabadde etandikira ku 5 kati nagwo omulala zoyagala zogigula naye nga toka wansi wa 5 nga satoka wansi wa 15 era tetwatunze yekka wansi wa 15 neera mu kumaliriza kaadi 44 twagenza okufundikira nga sente zisivuddemu kaadi zokka nga ziri mu dole Saudi agambye yahiya abasaudi namwe balise babajjewulya naffe Saudi baba no banamboze mbalaba Maria baga naffe Saudi Hamza Swale kirete nawe Hamza Swale agenda bileta ye mutings Getsaba we mutings omwezi ogujja inshallah kaadi zigenda tuuka wano ng'ennaku z'omwezi za 12 oba ku 13 nagezezaako okwogerezeganya n'abaddyekero okulaba engeri gye bayinza zintuusaako wano ebisinga mbimaliriza ngenda kukwatagana ne bwana Mavin musindikira akasente ab'e Saudi naffe tugenda lumya abayaaye kaadi ngenda bba nzikutuusaako sinaba mukisa kugula lujjirise mukama wange Jaffa yakyayina entanga kasinza gituulamu Jaffa onoba ompadde ekyange abatugambye awo
kati nawe tandikirawo kadi yo ng'ogyogerera bagamba be Saudi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange ab'ebitiibwa mbalamusizzaako amannya mpitibwa Hamza Swale Moyo gwa ggwanga era nga ndi mukozi ku Kyoto International kuno. Tubeebaza amaanyi ge mutaddemu okulaba nga muli more concerned about the issues of your country, eggwanga lyaffe Uganda. Abakyala naddala abakyala nja kubeebazaako ensusso mwebale kubeera bavumu. Omulundi guno mulaze that mwenyigidde mu byobufuzi bw'eggwanga Uganda 7 ku buli 100 abakyala bo batunuulira bwana Lucky be basinze okwenyigira mu nsonga eno ey'okukyusa eggwanga Uganda. Nja kubeebaza bamaama b'eggwanga mwenna yonna gye musinzira okubanga muwangalira abali mu Europe, abali mu America, abali mu Asian country, abali mu Gulf. Ansaba Allah abawe mukye musinga okwagala. Okutangaza ku kyakkaadi baganda bange abali Eriya, abali mu Saudi Arabia, Jeddah, Dammam ne Riyadh, ossa Makka, ebibuga bina. Kaadi zaffe zigenda kutuuka ne kaadi naffe tugenda giteeka ku mutendera gw'ensimbi gwegenda otandikirako. Bwe jatandikira at least mu lyalo 10, buli ayagala kaadi ejjatandikira mu lyalo 10. Tumanye mbu awo yentandikwa ya kaadi. Gigule ng'ogigula tumanyi tulina ssente zo fundraising zina gye ziraga. Inshallah ta'ala kaadi we zinaba zituuse nja kukirangirira wano ku Kyoto kuba wenkolera. Tugezeeko okola nga tuziderivalinga mu bannaffe even Rahman tujja kuzimaliriza. Muganda wange ntandiko sabula bano abantu budde tulina butono tuveewo era kantandike naawe sijja kugenda wala kuba olwedde wooli tumanya nti oyinza okuba nga ogenda kukola mirimu yala kuba yejjafu makanga olwedde ali waka. So mukulu Hamza Swale vetting y'ebifo ebyenjawulo yamaliriziddwa ebimu nalabyeko primary results, provision results nga zafulumye naddala eza local council nga nup beyalonze nalabyemba nyama anindabako ba Latif n'abalala ku mitendera egy'enjawulo naye wano kiraga nti ebbugumu lyasinze kubeera ku Lord Mayor. Ebbugumu kubanga jjukira abamu kaŋŋambe nti baali bamovinga ahead nga basinga vetting process bo nga bagiri mu maaso nga office bamaze okuziggulawo pande bya bamaze okukubisa n'ebintu ebifaananako ng'ebyo. Kakati golowooza ekyokuva ne balangirira kitujja kutya ku mbuga kwa kati already yaliwo Gabriela Wanup kuba Lord Mayor tulina Latif Sebagala Haj era nga yagenda okubanga endera olwaleero. Amu kwadde besimbyewo Jose Chameleon Mayanja kati olwaleero nti fulaga tibagenda kugimuwa. Kati kubanga already yali akoze ne office ye kati agenda kugiggalawo. What's next? Tugendera bwetyo. Neyanziza mukama wange nenja soko okujjukiza bannayuganda ddala abatulaba kyabuvunaanyizibwa nnyo okunyiga akapeesa ka share kubanze kyendika essaawa zino information etambule totuuka butuusi kulera ngalo wabula tuuka osharinge information egende mu maaso. Ku nsonga eyo tuyina abantu abajja nze sigenda kunenya akakiiko ka byakulonda aka National Unity Platform cause wawulira inquiry yasooka bagamba those who are interested muveeyo mulage okwagalwa kwammwe kwe mwetaaga mu bifo ki na wawuli. Ffenna tukimanyi bulungi ekintu kasa kijjamu ekigambo vetting kuliko omuntu ajja oyitamu ajjobba n'ebisaanyizo ebirungi n'atajjabba na bisaanyizo birungi ajjobba ng'alina moral values ennungi n'ataziina ajjobba ng'alina social etiquettes ennungi n'atazirina. Bwana Chameleon si candidate mubi naye ebyafaayo bye emabegawe ne byazaayolesa si muntu abantu gwe bayinzokera ku makyere bagamba alabika yakyuka kati mukulu. Ffenna tujjukire bulungi Digibbawo baye Digibbawa abadde akaaba emiranga nga Chameleon aspirant mulamba yagenda n'amukuba naye nga azze ku bwa Lord Mayor. Karakta ya Chameleon tegenda kukyuka tosobola kubanga oli muntu ng'olina pate noweesigama ku muntu ayitibwa Chameleon ayitibwa Joseph Mayanja. Kituufu ayinza obba naye ayagala kubaako taffaali lyagatta ku ggwanga lye naye ebikolwa bye tebikkiriziganya na kikyayagala mu mutima.
omuntegeera bulungi mukama wange n'ekirala wotunuulira abantu bano ababiri nga babaleese kuba abantu abasinga batadde nnyo akakiiko k'ebyokulonda ku nninga wakati wa Chameleone ne Latif Ssebaggala naye bw'otunuulira abantu bano ababiri ani ali representable gw'osobola okugamba mbu tusobola omutunda mu business tuyina ekintu kati bwana Jaffa ababali mu Spain Japan waliwo obukono obutatundibwa nga bagamba akakono karawumu kazibu kutunda kakudibirira ewiiki namba kati Chameleone kakono karawumu tekajja kutambula naye bw'ofuna akabuza waliwo ekintu angambe nti waliwo ebintu nga bino njaga okugamba nti omuntu tomutunuulira nga bwe yali mulabe nga bw'ali olwaleero. Yes, ekyo nkikkiriza muganda wange ebbanga lyonna ly'okyogera kubanga ne Honorable Kyagulanyi tupreachinze wuliriza ne Honorable Kyagulanyi yennyini tupreachinze eri abantu ne tubagamba bannange omuntu temumutunuulira nga bw'ali naye omuntu akyuka ng'ebigendererwa bye bitambulira ku ekyo kyali leero. Kyagulanyi takyasiba balance gwe yasiba 26. Kyagulanyi takyasiba malasi gwe yasibanga 26. Takyanywa njaga gye yanywanga 26. That's not the Kyagulanyi we have today. Takyagamba amatako gakubugumye, takyayogera bigambo bya kisiru. Kyagulanyi takya involvinga bulamu bwe mu bintu bya kulwana. Recently myezi 2 mabega Chameleone abadde alwana ne producer gwe bayita Digibawa. Mabega Chameleone abadde akubagana ne muganda we Palaso bibadde bitambula mu social media. This is the Lord Mayor gwe twagala okuleeta mu bantu. Chameleone bamuleeta omuvetinga ye kennyini wamulaba ali short tempered. Personal assistant we nayagala n'omukakkanya n'amukuba ebisambi. Oba twalaba clip eyo ddayo ku kyoto omulabe nga bavetinga Chameleone. Ye kyankalana mu maaso g'abasajja abasajja n'abaami abamukolako interview eno. Kitegeeza talina bugumiikiriza mu mutima gwe. Oba kitegera si mu bubi si mu ki naye Chameleone is not a good candidate that we can. Tugendere ku gwe mu kulaba okuko Lord Mayor yandibadde atya? Lord Mayor yalibadde nga Latif bwali. Lord Mayor yalibadde nga Elias Lukwago in social ways. Katugambe in moral oba empisa. Yalibadde atambulira mu mpisa z'olaba Latif zatambuliramu. Lukwagoza kale kino ekintu kizze bagamba kyabavubuka naye si kyabavubuka tuba tugambye mu kyabavubuka si kyabavubuka bagamba batya si kya buli omu. There are those people nga tebatondebwa kuba bakulembeze like me Hamza Swale I'm a blogger nsobola okwogera byonna but I'm not a leader. Sisobola kuvayo n'engenda erubaga n'engamba abantu mu mpo obwemupi bajja kunnyiza nkyankalane mbawe level yaabwe nze manyidde kuwa bantu level. I cannot lead them. That is Chameleone. Chameleone amanyidde kuyimba bitusanyusa is not a leader. No way. He's not a leader. We cannot come out with our party, a China moral value, and we trust someone like Chameleone. No. We rather go with Latif Ssebaggala. So katigwe mu kubanga tukimanyi bulungi. Tusobola kuwakanya vetting process yabaddewo. Era tetugeza kujikoma. Yabadde fair. Omulyoga matino Chameleone ekyokumuteeka wa bbali kyekyo kyabadde kimugwanira. Akati Chameleone gwe mwadivise. Kyali kimugwanira. Kinyaga tutegeere. For the good of our party, he deserved the results. Therefore, the results were so fair for the best of our party. Number one Nuupu. No, waba yagala nga yawulira yagala kujja kulwanirira eggwanga. Labayo, okulwanirira eggwanga Uganda tekikwetagisa kubeera mu Nuupu yokka. Okulwanirira eggwanga Uganda tekikwetagisa beera mu Nuupu yokka. Bw'aba bannaye kamba wuliyo ekintu kimu. Okulwanirira eggwanga tekikwetagisa kubeera mu kifo kya bukulembeze kyonna. Chameleone is claiming that azze naye kugatta ttaffaali ye ku ggwanga Uganda. Akozesa amaanyi g'ayina ne following gy'ayina. Kale tumuteeke emitiiyana. Ba MP tebanneesimbawo, tebannabaveetinga. Ajje emitiiyana eside ene wabwe gyazaalibwa. Tumanye tulinayo Zaake, tulinayo ne Chameleone. Izilu agame tino nesaga ya Brian White mbonayo so kakantino Chameleone tugambe tino abaveetingi batunulidde Chameleone ow'emyaka gye nibaleka Chameleone owaleero. Okumanya nedda okuva ne kwekyo Chameleone okumanya musajja mubi okumanya Chameleone musajja mujoozi otegedde oyingidde
vetting process egenda kutandika very soon. Bwebe egenda kutandika oyina okwewala ebintu ebiyinza oleetawo ebikemo wakati wo ne vetting committee eno. Chameleone yagenda na meeting omusajja akulya Soma, akulya NRM social media cadres. Namu meeting naye kubya naye n'ekifaananyi na releasing ebifaananyi ebyo by himself. Olunaku lwe lumu bamukuba tiyagasi ng'agenda okutongoza ofiisi ze. Kana akasajja ko kamanyi kali mu ndongo. Amanyi ali kumanyira Ready and Weasel. Amanyi ali kukuba Digibawa. Which is not true. Ali kubula mu bannayuganda bw'azanyirako. We cannot rely with someone who is hypocrisy like Dr. Jose Chameleone. Si omuntu kwenza okulilayinga ko, ladies and gentlemen. Mukulu Hamza ngabo no okay katibuza Jaffa Makanga. Mukulu Jaffa Makanga. Owulidde etteeka ya Hamza kugundi ku nsonga zino eza Chameleone. Okulya. Kakati bw'ogamba nti nno tumutwale nti nno okay ye Apple giwandigambye nti nno si nnungi kuteeka mu kisero omulizi Apple endala. Naye ate jjuuka nti nno member wa Nuupu. Therefore singa agamba nti nno manifesto yange ngireese etambulire wamu n'eya mukulu Latifu Ssebaggala ekyo nakyo tukimugobye. Neeyanziza nnyo bakadde bange Ssebo Omutesitesi ne muganda wange Hamza Swale. Okusooka byonna nze nali neewala nnyo okudiscussinga personalities ezo. Lwaki gy'oneesiga ne gy'oteesige byonna bikubuzaabuza. No, mukulu Jaffa nti tuli ku personalities kati tuli ku office. Kati zino offices zetwogerako. Zino office kiri bwe kubanga nti no bwalodde nze ntunula ngamba nti bwe nzira ku side y'aba vettinga oba side y'ekibiina nga bweri. Tulinganga abasuubuzi Hamza nga bwakirireetinze. Ojja kunoonya kintu ki ky'osobola okumaketinga amangu. You've got options, but which one is marketable? Ani mwangu wa kuguza abantu. Ne office gy'oyogerako ani agenda gitulamu. That is where personal characters come out. Neziraga. Bw'obanga oyina ono gwe mugendako omanye nti baakikyusa kati bamuyita Lord Mayor w'ekitiibwa. He's a ceremonial person. Kati a ceremonial person atasobola controlling temper ye. Mujja kubeera mu mikulu muli abantu ba member abakungu abalala nga yagezo bali presentinga aveeko mangu akuwa ebigambo bya Hamza byava okuba waawo. Okitegeera. So eyo tuvaayo. But the most interesting part here ye generalizing the process we are in. Naka party ke wasookedeka katubuuza what next, because after vetting only one person is supposed to go through. Kati we want to bring in a new to bring in a new initiative. Etabaddewo nga buli lwe mutakikola muwa bali abasajja omukisa, especially by incumbents ababa baliwo oba muwadde omukisa okukuzanyira ku bwongo n'akola ebibye. Bwe mubanga mwazze ne mugamba mwagala okubanga mutekawo enkyukakyuka, kati enkyukakyuka gye muleeta tusuubira nti mwenna mugabana endowooza eyo. Kati twandisuubidde nti omuntu bwe baba bakuwangudde nga fena tulina idea emu twagala kununula ggwanga, tulina idea ya kununula ggwanga. Twandisuubidde nti bwe baba bakuggyemu wano ne bagamba nti gwe togenda kukiika, gatta amaanyi go ku goono nti bino bye bibadde ebirungi byensuubira enteekateeka yaffe bwe twandikoze ekintu, n'ogatta amagezi go ku gage ne musobola okukola ekintu ne kitambula. Nze nsuubira eryo lyandibadde eddagala erisooka era kye tusuubira. Nze ngamba nti olw'okuba tuvudde mu mbeera eri eyabaddeyo y'abannabyabufuzi nga babadde batambuza ebyobufuzi bwabwe eyeerowoozaako, kubanga ekyo twakizuulamu ekintu nti abantu bava ku kulowooleza eggwanga nti ayinza oddikolera ebirungi oba okulikolera obulungi, n'asalawo kwekolera ye bulungi nga kyakulembeza mu mutima gwe wano kungulu n'abagamba kirala. Bw'oba oyagala kukolera kitundu kitegeeza ekisooka ekitundu bwebanga idea y'okukolera mwenna gye muyina
techifu tebafaayo ani aliyo MP asigala MP abeera mu office asigala ali mu office era omulimu aba agukola naye kyoyinza okwewuuza nti gwe osobola okukwatagana ne munno ne mugatta amaanyi ne mujjawo nakyemalira ne mugaba n'ebirowoozo n'oddira endowoozayo ennungi n'ogimuwa n'agigatta mu yiye ne musobola okutwala ekintu mu maaso. Olwaleero bannayuganda tulina ekizibu ekisinga obukulu mu byonna ne kampeyini eno lwaki ffenna tugirimu. Oba oliawo singa bibadde ebyo bifo by'abameeya bifo by'abaani ng'abamu tetwandibibaddemu na budde na interest bibeera kubimalirako budde naye olwaleero tulina obuzibu nti twagala okusiguukulula nakyemalira ne sisitimu ye yonna. Yensonga lwaki tugamba nti buli ajja nga ali ku sayidi eno n'ogamba nti ozze mu National Unity Platform kubanga National Unity Platform yeyimiriddewo ku lw'enkyukakyuka ey'okugoba nakyemalira. Abasigadde bonna ayawukanako kyogera kituufu okiwulira nti tuyimiriddewo ku lw'enkyukakyuka ey'okugoba nakyemalira. Era ne tujja ne poliisi emu yali egamba nti nno abakulembeze ab'enjawulo abadde baludde mu bifo eby'enjawulo ke kaseera bakole ki batusiiwule batulabeko. Omuntu gwe tugamba olwaleero azze ku bwa Lord Mayor tulinga naffe abacangacanga macupa mu kureti okiwulira ono omujja wano omuteeka wano ndi omujja wano omuteeka naye nga bonna basigala bati bebamu. Yes, so kwanga alina qualities za leadership naye tugambye nti Chameleone abadde ngale new blood mu politics. Era bakabadde right person kuba mubadde mugamba abantu baludde mu position zino bazifuula zaabwe katuzibajjemu. Kakati kiribu ekiti ekyo kiddibwamu bwe kiti seeka gwe kiddibwamu bwe kiti nti toy ebbulwa lye abaganda be bagamba nti ebbulwa ly'enkoko terikuyiisa ate ka mukuukulu. Oba okitegedde? Kuno kusoomooza okugenda eri abavubuka. Lwaki ebintu ebimu baagaana ng'ate balaba options weeziri? Ebifo ebimu baaki babiganye? Njagala otunuulire tulina abavubuka bangi nnyo nga yandibadde alina n'obusobozi obusobola okwesimbawo mu kifo ng'ekyo ekya Lord Mayor. Naye batadde concentration mu bintu ebirala mu bifo ebirala n'obasanga nga beefuutiiseewo abavubuka 10 na bameka. Bonna bonna bagamba bali ku National Unity Platform na People Power. Naye obwongo ne bugaana okutaggulukuka nga bakimanyi nti mweyo area mwe beesimbyewo nga bali 10 nga bonna boogera olulimi lwe lumu tugenda kwagalako omuntu omu. Already bo bennyini baba tukumaze okukotogera ebitundu byonna. Poliisi yali esooka mba mwagala kujjawo nakyemalira bamugjawo nga lumbugu mumusiguukulula buli wamu n'obulandira bwonna ne mubujjawo. Twandibadde twasaasaana era kampeni tezandi tutawaanyiza. Lwaki? Ndi buli muntu yandibadde ayanguyirwa nnyo okumanya nti mu constituency eno tulinawo omuntu wa foomu mweno tulinawo omuntu wa foomu. Kyandituyambyeko nnyo okulaba nga nakyemalira tafuna bantu. Lwaki? Amaanyi gaffe gandibadde gaconcentratinga ku bantu baffe mu buli area dani okubeerawo tunaabeera ate kati tumaze okwetematema njagala mutunuulire kati katemba aliwo. People are trying to discredit People Power ne National Unity Platform nga beyambisa system eyazze vetting. Lwaki? Mwami Museveni yakiyanga amanyi by all means kijja kuba kyanguyira mangu kuba convincing abantu abagoberezi nti waliwo injustice mu ngeri gye tukozemu vetting process. Naye ng'ate by all means yali akimanya atudina ayinze chance egenda okukola open consultation. Kitegeeza twandibadde tusobola na kutegeka kamyofu nga bwe twali tukaagala kategeka. Okitegeera? Kati yatandise propaganda. Waliwo audios ezisaturatinga nyingi nnyo abantu ne beefulanga aba People Power bonna abannuupu beekubidde amasimu. Waliwo audio bubiri bwatambudde musajja agamba mune enole omukazi amukubira enole mujebali muli mukusanyuka ngamwe omuntu wammwe kiki nti waffe tuwadde teyasoma ebyaffe eri bya ssente. Mukulu Jaffa Makanga Elizabeth Namutebi agambye wano nti twetaaga competition eri Lukwago, better competitive for Lukwago. Bwe muli olaba nti no kati
Latif Ssebaggala ye muntu ayinza okuteeka competition ey'amaanyi okusinga ku mukwano gwo Ragadi eri Lukwago. Latif Ssebaggala anti kye nakugambye nti otunulamu n'olaba omuntu ali marketable ani atundika amangu. Kati bw'oba ng'ogenda kutunda mbutuufu ku Lord Mayor aliwo essaawa ya leero nga gwe bakuleetedde nga option ne bagamba noonyayo omuntu omulala asobola okumwesimbako okumusembererako okumusembererako believe me oba osobola okuleeta Ssebaggala yaliwo ayinza ogeza bana basigadde bonna. Kati Ragadi gw'ogamba Ragadi ne ku mulundi guli lwe yeesimbawo naye nyini walondera we yeesimbawo era naye teyeeronda yalonda Lukwago. Nawulirako muli Lukwago yasala ku budget ye yali agenda okukozesa mu biseera ebyo. Kuna kwekyo ng'obudde sole mbadde era nzijjawo nga kwekyo kyobadde ogenda okwogerako njagala ogatteko ne kino oba sooka omalirize ekyo badde ogamba. Ng'ovudde ne kwekyo ng'ovudde ku linnya Chameleone ba ku linnya nga bw'ogamba Bobi Wine erinnya Oliver okimanyi erinnya Kyagulanyi lisoundinga more than Bobi Wine. Do you know that erinnya Kyagulanyi his surname is sounding more than erinnya lye lino erya Bobi Wine. Ne bw'ojjako Chameleone bakubuuza who is Joseph Mayanja. Abantu abasinga tebamumanyi. There are some people nga tebamanyi ayitibwa Chameleone yani. Mukulu Japa I'm telling you. Kituufu Mukulu Hamza kyamba njagala okubuuza mirundi mingi era ku nsonga ezimu ezamulemesezza okuyitamu ku vetting bakugambye ng'oggyeko erinnya Chameleone amannya g'amalala tegatunda ku ground ate nga ku ballot paper ekiriko kuliko Joseph Mayanja si Chameleone. Two, candidate kyayagala okujja mukulembeze kyayagala okujja nga ne national ID yakulema okufuna. He doesn't own a national ID. This is the person that we are talking about. Those are a few of the things that yamulemesezza okugenda mu maaso national ID tagina. Nayagala kwesimbawo ku bukulembeze. Nomination nawudde bagamba bagala A-level certificate signatures abantu 50 n'emitwalo 2 oba bimu ku electoral commission byagala ku positioning eyo. Ebyajja kubifuna kuba baliyo ba useless idiots abangi abasobola obimuwa. Asobola obifuna. That's not an issue. Ebibasobola obifuna. Look here. Waliwo ensonga twali twogerako wano nti emirundi mingi naddala ku platforms ez'enjawulo ate naawe kennyini ng'ogamba nti nedda bano abakulembeze ababadde bannakyemalira nga bakwata bupositioni bwabwe ne babulemeramu ke kaseera olwaleero nabo tukole ki tubeerewo tubajjewo. Kituufu si kituufu? Kituufu. Okay. Kakati olwaleero bwe tuba nga tukutte Latif Ssebaggala tumujje ku Bwakawempe tumutadde ku bwa Lord Mayor kuga tuli muri tutwale nti muno gugenda kubeera nedda eyo si rotation kankuweyo kino Messi tagenda kunkakasa mu nsi eno mbu yasinga omupiira mu nsi yonna okujjako ng'avudde mu Barcelona n'afunako ttiimu gy'asambirako endala nero n'asoundinga. Ronaldo kye yakola Latif ye Ronaldo avudde mu Real Madrid n'ajja mu Juventus avudde e Kawempe agambye kanzije wano wali mpangaaliddewo ebbanga ddene nkyalina obusobozi sinnakaddiwa kanzije wano ku bwa Lord Mayor nawe nkolewo emirimu gyange. Bw'anaavawo atuule wansi afune obwa RDC ku mulembe gwa Kyagulanyi afune awo atuule awo kuba ekibuga gyabba akimanyi. Kati okay mukulaba okuko singa tugeze kubanga gyebaaka gatugeddeko nti abavubuka bangi bagenze mu positions ez'enjawulo ne baleka positions zingazo zetulabako zino eza Lord Mayor kubanze nga singa oba oliawo ni Latif yabadde better option eyo olwokuba ti nebadde nagamba tugenda kuba nti singa abaddewo omuntu omu n'agamba nange ndi wanu ndi memba njagala bwa Lord Mayor oli olowooza Latif Ssebaggala naye kulira bateriteereddwa musango. Nsaba nziremu ekibuuzo mukama wange. Niba kanga kiwulire bulungi.
nkyolidde bulungi. Mugambe. Nze okubuulira kyeŋŋamba nti ekibuuzo kyakubuuziza nti singa wabaddewo omuvubuka omulala twali bagambye nti tetwagala bantu bano bakadde baluddewo ne tufuna omuvubuka omulala najja ne yeesigawo kuba loodi meya ekkubo lya Latiifu yandibadde liteereddwamu 7 kyotegeeza yandibadde akyali still better option eya National Unity Platform. Nze kyenyinza okuddamu ku ekyo kya mukisa mubi twafunye ba candidates babiri era singa twaliwo ne candidate owokusatu nali njogerako olumu ne mutabani wa Latifu Ssebaggala ayitibwa Kakumba Asad alinga mutabani we muto nangamba muzo omusajja mwamusudde ne mugamba omusajja mutiitiizi ekintu yawulira nga kikutta amaanyi n'agamba ayagala kujja kuba road mayor bwe yawulira Segirinya ngeri anywezezza ate n'adduka dde yanyweze kyabadde alina ne mugamba gamba muzeeyi asalewo oba kiwulira mbandyawo nga mulaba zemu akola post road mayor ne ngamba ensonga waba yagikkiriza ayambalire eyo kyangaku ndi mu galagi abantu bajja babawugana bawuliza abafensa bamunsonyiwe noise ajja bba mungi emabega naye kangezeeko okulaba nga atuyisaawo eddoboozi eryo naye tetugenda kkaabira mata ga yiise tewali candidate mulala yavuddeyo kulaga kwagala mu kifo kya road mayor okujjako ku Joseph Mayanja ne Latifu Ssebaggala kuba bino bw'otunuulira ababiri obo baseesinze n'olaba ani gw'oyinza okwagala osindike kuba yes tukkirize tugaane amazima googerwe that akalulu kano akaba road mayor kalina Steve tough competition. We have road areas Lukwago incumbent waliwo omukyalo oyo amanyikiddwa mu Kampala ina ground wakawe mulungi amanyikiddwa mu Kampala oyo yajidde ku DP tuyina Latifu Ssebaggala kosane Chameleone agenda okugira ku independent nze kyemmanyi Chameleone abagenda mulonda be bayimbi be n'abagala Mama Mia nganze bakoze njagala Mama Mia naye ndi mubuufu I love him ku side ya music but in politics no I cannot trust him naye botunulira akalulu Lord Mayor Elias Lukwago Latifu Ssebaggala nze ye competition genda ba tetubadde tulina candidate mulala ani we tubatuleta kuba Lord Mayor mubiru James tuletewa ani bwe tubatuleta tewali tuletewo Kyeyamaani Nyanzi nakinjagala okugamba mukulu Hamza Swale nti kakati otegeza nupu egenda kuleeta ba independent babiri kubanga neseya mukwano go naye bali bamukubidde pass neti oba vetting yagaana ebyaseya Fazili abimanya seya yagala kuyugumya kibuga seya yagala kuyugumya mu kibuga terina kirala yali agenda kukola ki akankana n'okukankana yali agenda kukola ki twegatiddwako Makuuta ne Fazili Mayanja tubadde tutali ku nsonga ya vetting ku provisional results ezafulumye nga zaba Lord Councillors ezaba Lord Mayors kubanga nominations zatandise which bagenda kubeera nga bakampainingira emyezi 4 so egyo emyezi 4 bagenda kubanga bakampainingira nominations zitandise leero kangende mukulu Fazili Mayanja alabika oba badde akyali ready wendise wali buzuusa okay kankwenyine ekibuuzo ekyoba otandikirako nti kale yes neyanza okumpeereza mbaddeko nga mpuliriza omulamwa ate nga nange nabadde ngoberera ebigenda mu maaso naddala kalulu ako n'engeri gye tulondamu ababaka baffe abagenda okukiikirira people power nyinza okwawukanamuko nammwe mu nsonga ezimu wano nawali oba ne tukkiriziganya mu ndala naye nze ndaba nti ekyokulondebwa kwa Latifu strategically kyabadde kituufu kyekyabadde kisaanidde sinti lwankuba nti Chameleone yabadde a poor competitor but it is because nti Chameleone is a candidate eyabadde nti ali susceptible ku bintu bingi nnyo omuli blackmail omuli arrest ebintu bingi aye twalabye nti n'ebyokusoma kwe naye byennyini tebirikkirira nti waaba agenze mu offisi y'obwa meya
ogenda okulaba nti baba bagenda mukuba mu kooti then nga bwe bibadde ku Sematimba ku biranda 2001 akyatereza byakusoma bye paka kati omwezi guno oguwedde bwe bamuwuzizza ebiwandiiko teyasobodde biprovidinga so ogenda okulaba nti okufa kwa Kalamagi ogwo omusango gukyaliyo mu kooti those are so many things nti Kalamagi tebinnaggwa ogenda okulaba nti ate y'omu ku baaliko ku kikoosi eky'omukulu amanyikiddwa nga Brian White nga bakolagana ne Brian White Foundation which is fine nti ebyo tulina bitunuulira his past naye his past etuyamba to understand the decisions that were made by the Electoral Commission okulaba nti nno bakyuzize omukulu Latif Ssebaggala now okwongerako ku nsonga ya foundation yeyo recently 2 days ago those are 3 days government yabuddeyo neega nti ekibiina ekyo si kituufu era kikolagana mu nkola ey'okuba nti bakabasanya abawala sente gye bazijja tebamanyi and so on and so forth now kikulaga nti omuntu yena yina agenda okwaka million card ne wanaabazze independent ne wanaalya by the way mayor n'ayitamu all of those questions have to be answered kakati wekiba nga tuchoosing candidate already nga ayina ebizibu ebyo kitegeeza nti gavumenti yonna eneeba eri bukulembeze oba ya Bobi Wine oba yaffe baba basobola okumukozesa in a way that nti woba nga tokoze bino bye twagala then tugenda kuzza emisango gyo okitegeera so the end of the day kitegeeza nti talina ngeri agenda kubeera incapacitated nti talina ngeri gyagenda kusaabinga bannakampala wabona Uganda so I think nti abakoze decision eyo babadde spot on because ebyo byonna naye bintu Chameleon yaffe eyinza okubyaggresinga kakati nze weŋŋendako ku kigambo kya Latif Ssebaggala most people say nti Latifu talina kyakoledde Kawempe North biki and so on and so forth nze nva Kawempe North nze ndi mulonzi wa Latif by the way mulonzi ndowooza ebisanja nga 3 okitegeera so I can assure you nti Latifu ddala alina kyakoledde ffe bannakawempe kyekisookera ddala Kawempe North particularly era musajja tumwenyumirizaamu nyo toyinza kugaa nti tumulonze ebisanja 5 nga talina kyatukoledde honestly alina kyasaabize era alina kyakoze now on the other hand competitor wa Latif kyetulina okumanya nti tulina okukkiriza nti musajja naye si mwangu like alina naye kyakoze nti mu Kampala Central y'omu ku bantu abasinga okufuula ekifo ekyo okuba ekyamaanyi ennyo mu politics wa Uganda era we yavaawo n'abeera elevated ku kyoba meya lwakuba twali tusuubira nti yes bwe yatuuka ku kyoba meya yali alina okuba nti nno by 2016 already ng'ali ku ballot eyoba president naye ekifo ekyo n'akirwamu but tekigaane oba tekijjaawo nti omukulu oyo alina ebintu bingi nnyo byakoze oba byatasikinze gavumenti eri buyinza as a mayor of Kampala meaning that nti Latif whereas agenda kuwa Ssebaggala Mr. Lukwago and run for his money naye nekitegeeza nti it is just going to be a walkover olw'ensonga nti omuntu gwagenda okujja mu ntebe oba omuntu gwagezaako okujja mu ntebe si Sematimba si good si Peter Sematimba nti oba Peter Sematimba nti ojja mukuba akalulu there kyoba abadde yali assente z'enguzi oba alina because Lukwago tolina bintu bingi nnyo byojja mulagirako sorry bijja mukwatirako nti yabba ssente zino yasinkana ne Museveni wano and so on and so forth so kakati omukulu owa Latif ekyo kiba kirina okumuwa enkuba engeri y'okuba nti nno agenda okuba nti akwata ekifo ky'omukampala ky'oboolaba kakati ki Lukwago naye kakati wenaba tokkiriziganyizza nange by the means of sagala kwogera nnyo naye nti kyennalabye kyekino mukulu Lucky n'abalala nti Lukwago naye yakirealizes nti kati akalulu kagezze olw'ensonga nti abadde nga awangula Kampala ku element ey'obusiraamu ebaddemu kyekisooka then the element ey'opposition n'ebeeramu now kakati ekizze kiriwo ekiti ti Latifu naye ali very prominent in the Muslim community kyekisooka of which ne Kawempe North nayo is a very prominent area in the Muslim community naye kino tekigamba nti nate singa Chameleon yabadde azze kikyandimubeeredde kizibu nnyo okuwangula singa Chameleon gwabadde bawadde kandi naye kyandibadde actually ekyokuba nti nno Kampala eri nnyo pro Islam
kyandibadde a disadvantage eri Erias Lukwago because we have a third factor who is Nabila Nagai Sempana. That is if she announces that she's going to stand. So getoga ati singa Chameleone gwe bali badde bakandi on that principle omukatuliki of which yasiramuka nako kale era tekigaana Gaddafi ayinza okuyitira waawo n'akalya naye kale point gyengezaako kukolera nti omwana mukulu Lukwago naye kati akitegedde nti his days as the mayor of Kampala oba ebisanja by'obwameya bwa Kampala ze yanamba ti Latifa ayinza obutalya kisanja kino walaba alidde gwera ndu naye ayinza obutalya kino by 2026 kankubulire competitions egenda kubeera very stiff either Lukwago bayinza omuleeta nga presidential candidate against Bobi Wine kuba kyenda bakye babala then by that time bayinza okukwata or by that time I think the ground will be open for Latif because Lukwago Kastava ali abira dawo. Lastly, kyengezaako kutegeeza kyekyo nti Lukwago naye akitegedde nti kakati competition efuuse stiff. Nabila Nagai yajja, she's not a very powerful candidate we might say. Naye alina okukwatulako abakyala wa DP. Wadi? Bakyala babiri betulina mu race eyo wa Lord Mayor owa DP ne Nabila. Yeah, Nabila, she's kuba naye abadde MVP wa Kampala Central. So whatever you want to use obu criticizing biki, yes. Naye amanyi engeri y'okunyonya akalulu kyajja okukola tajja kuwangula. But she will divide the votes. Nagadi taina chance. The vote is between Erias Lukwago and Latif Sebagala. As simple as that. Atoyanza wa Fazili Mayanja, Ekyoto International, Ekyoto Reloaded, atuja enda mumaso program wategedde nation kubigula bawa abera yogera eri gwanga. Mukulu Jaffa Makanga. Fazila inaka akapya ka alesemu. Oboka wote nayo noka noti ngawo nkulaje. Chichi tuta. Lukwago Lord Mayor Musiramu Muganda opposition. Latif Sebagala Musiramu Muganda opposition. Kile kitulwanya ku position ye. Tujimukere Lukwago oba Lukwago agerekere Latif tugende ku kirala. Wakubanti ebintu bino formally aba candidates balina okujja ku post eziwo. Naye bwe tuddayo eri emabega olina okwawula kana akalulu ke tulimu kalulu ki. Kalulu nga buno obululu obwa bulijjo obutambulira ku electoral process nga bwebeera nti when the time comes tulina okulonda bamemba ne beesibawo ne bakola batya. This time round kakyuseemu eno revolutionary vote ndi electoral process tujeyambisa eri mu transit transforming tutwala mu transit tutwala mu kiki exactly kye tulimu a revolution kati Latifu okujja kwe nze mulaba ng'omuntu munnabyabufuzi aluddewo amanyi okubala ennyo ku bano bonna abasinzeeko okubala lwaki one nga Hamza bwagambye nti eri gy'abadde akiikirira nange ndi mulirwana waayo era ninawo akalandira era mu bimu byakoze ye yatufuulira ne Kawempe Tula Road oyo okuba owaki owa Mwasanjala n'afuuka Mwasanjala n'ebirala n'amakubo mangi ayambye mu bintu bingi nnyo by'abadde akola naye atuuse ekiseera n'amanya nti weevu eno eyazze ku luno enkyuka y'obukulembeze ate ya generational cause abaana bagenda kulonda lwakuba nti baana kiseera ky'abaana n'abazawo wawe batayinza ate abaana we benyuma kubanga eyo nakyo somo lye tulina okuyiga nti abavubuka basobola okusumukayo baveeyo bagambe nti ngenda kwesimba ku kifo bwekiti babula era olabye nti betulabye twakalabamu ng'abavubuka bw'ogenda okubasimaasima babaddeko backup ya Mwami Museveni nga NRM bugitrace ng'ogirengerayo emabega genda okkozoganye yensonga lwaki walaba Baragaddi najja mu kintu bwe kino nkugambye Ragaddi mu kalulu ako keyeesimbako ku Lukwago ku polling station ye kwe yali ng'ate alonze tebasomawo kalulu ke yafunawo 0 ekitegeeza naye yalonda Lukwago kati sawa ya leero Lukwago alina bulanda ze yakoze nga Lukwago
One, abantu bazudde ekibiina activities ze actions ze mu byobufuzi ze zimutunze nga Lukwago. Yes, yandibadde abadde akamafulagi nga bulungi nnyo ng'omuntu akoleredde abantu era akoleredde ekitundu kyabwe, akoleredde obwa meya Kampala nga bwabadde amukiikirira. He camouflages well. Atya, he's always on TV with the comedy. Bino nze oli atugamba nti Lukwago akoze. Nakugamba Lukwago akoze nnyo, naye mu kukola kwa Lukwago ennyo ffe tuli ba mu kibuga Kampala wakati. Ebisaawe bye tubadde tusambiramu omupiira bigenze ku rigimu ya Lukwago byonna. Bali bankubidde n'amasasi mu gundi mu kisaawe kyewandege yawo. Akoze nnyo naye ebisaawe bigenze mu kiseera kye. Njagala tutunuulire obutale. Bameka abakaba ku obutale. I don't want to campaign him. Naye bino tunulako. Abantu wabakoledde badde twalitwalira mu mateeka babitute mu bukyamu abirwaniridde ne bidda anti olwokuba nti nomwamuteekako abalala kino kyenkugambye erake nti mulungi nnyo mu camouflage ajja kujja ayogere byayogera azanye byazanye ebyetaaga okuba katambi. Kyova olaba olwaleero esawa ya leero y'omu ku bakandidate abali mu Zungululu. Oyo n'azanya ekintu bakikola mu office ne kiba nga kyayiseewo dda naye ng'amanyi nti nkivaamu nti okusigaza eddoboozi lyange eri abantu ng'ajja ku Zungululu ku kamera. Omusajja amukwata mu nsawo n'akaabanga gwe banyiza amabeere. Kati eyo yembeera gye tulina okumanya nti abasajja mu baadde batambulira. Nakola bulanda esembyeyo ng'abantu bamaze okubuuka ekibiina kiri ate laba ye bamukonvinsi nga bakimutwalemu. Kubanga babala nabagamba nti Museveni ne banne babala nti bwe bamala okukola ekibi awantu banoonya bwe bafuula ejjirikiti. Kati baafuula Abaganda n'abantu naddala ab'omu North okubafuula ng'ejjirikiti. Omuganda bw'oba oyagala okumufuula ejjirikiti owaana buwanyi kyogenda okumuwa ne bwe kiba kibi. Gwe n'okiwaana n'okitiitiibya ng'akikkiriza amanya omuwanyi ye kyekyo kyafaako. Kyovola twalina n'abayimbi ayimba oluyimba n'agamba nti kasito mpaana mwana wendi nompa ekitiibwa bwe ngenda n'owaana abalala nga sirabye sifaayo be Baganda ekarakita. Hamza Swale toyanziza nnyo mukulu erinnya terindirabidde Jaffa Makanga toyanziza mukulu Hamza Swale. Olaba kyekyo kye batugamba nti opposition ffe twagala Kampala era tukyagala nnyo kati nga Kampala agituddemu obwalodi meya munna opposition okiwulira naye opposition ffe tusinziza ku bacandidates abandi ogambye osinga buli kimu kiba kigenze nga bwe kiri Nabila Nagaya agenda kujja yesimbe ku Lukwago abeera yawula mu FDC bwe kiba kigenze nga bwe tukisuubira Chameleone agenda kujja ayawule mu Nuupu bati kikyali awo ne Seya naye ayinza okujja oba oli awo naye n'ayawula mu Nuupu ng'erina ba independent babiri FDC era independent omu nono mukyala wa DP gwe yaleese then n'otunuulira nga Ragadi yaliwo bwannamunigina olowooza tagenze kumenya mu jjenje kalu ekibuga kigenda. Hamza Swale unmute. Kyannaku nze okusaba kwange kwonna nali njagala nnyo okulaba okwegatta okwaffe kyali tuwadde ekyenkizo that twali badde tulina candidate betutunuulidde omu naye kyemmanyi mu kwegatta kuno ebibiina ebimu biyina bwali byagalako biba gwekubira paasa ayitewo waliwo byayagala birebere ate nga waliwo abali ku kituufu waliwo abazze nga bapretendinga nga bali ku kituufu netteegatta kyannaku nnyo neera nze kyovulaba nakubizanga nnyo mulanga guli that buli kifo teekewo candidate omwomu nga w'opposition ekitaasoboka lwa nsonga tukizudde kati
that abamu bali mu opposition naye nga baliwo lwa byanfuna naye awaliwo abagenda okweyawulira obululu nga babweyawulira bo simanyi kikireeta Nabiira mu kalulu kano nze nganze sikiraba kozi Nabiira mpozi nga kafansonyi ke kamutawaanya mbona yayagala kulaba mbu abeerako ka ballot paper ka 221 naye there is nothing tewali kipya kyaleeta tekiriyo talina maanyi mpozi mpulidde muzeeyi Mayanja yakyogeraawo mbu Nabiira like it no matter the fact biki Nabiira ayizo bayina manegaliwo talina yes wuliriza yali w'amaanyi Nabiira y'omu ku baali ba prominent leaders abagenda ova mu Buganda region naye Museveni yamulabirawo nga bukyali kasita omala okuyingira embuga ya sitaani n'otuula n'okkalira akuggyako amaanyi go kati Nabiira wazzike buli amulaba wazzike tewakyali muntu ayinza mutunuya mu mbeera ndala talina maanyi talina kyatugamba namuggyako amaanyi kubanga olwedda amaanyi gaali ku kisumuluzo kyamuliko kino ekyali ekya bbulu singa ayina amaanyi ebibiina bino byonna byagala bakandidenti abali capable Nabiira atabadde omulabye nga ayaya n'afuna akakofiira ng'amanye no mu kakofiira n'afunayo ekifo kigaanyi agenze kwefudisa papa gyeyo nominations zigaanyi kati huyo ajanga independent kitegeeza omukyala yali ow'amaanyi mu FDC ng'oli gwa kusatu Nabiira yatuukako ku kifo FDC ng'akwata namba 3 nga ojjako Kanokiza Besigye n'ojjako Jenomuntu ozzaako Nabiira oba Ingrid nawe she was among the strongest women mu FDC but where is she now yakkiriza we yali anayagala anywe n'okunywa katalina kyagenda gamba gwange era bw'abajja mu kalulu kano just ayagala kulaba mbu naye yabadde involved mu kalulu participate nze nga Munnayuganda you understand netalina mulamu tewali matululu yenye ba useless idiots bebo namboze be yayogerako those are the useless idiots bana type nze simugenda discussing Nabiira Naggayi no all right tuyanza doza ensonga yobwa akulalo dimeya Made nsaba nyogereko kati nyawo good okay kasuke Mayanja kwa doyogerako waliwo ensonga gye tuyusa amaaso kuba ebintu bingi nnyo ebikyusa akalulu kyobola nti Lukwago kakati ali mu panic mood nti abakulu nganseeko kati bavuddeyo bagamba nti Latifa agende ku kya East Africa then Lukwago bamulekere ekyoba meya. Do you know why ekintu ekyo kiri kakati? Because I know Lukwago is very muaman, but waliwo factors ezisobola okuoverturninga amaanyi g'omuntu ate ezikufuula ezibi. But one of the biggest factors njagala okwogerako is when we vote the mayor. Nyine tulonda mayor. Jukira mayor tetumulonda mu budde bwe bumu ne presidential candidate. That is very, very, very important. Olwensonga ntusooka akalulu k'aba president then netuddako akalulu k'oba mayor neba LC5s ne LC3s bitukala tugende because akoba president tukalonda naba MP. Now just imagine to in a way that nti Bobi Wine maybe omulimu ag'okuziza nga akoba president akalidde, because either way akoba president bw'akalya it gives omukulu amanyikiddwa nga Latif a stronger ground ejayimirirako okuba nti nasaba akalulu okugamba Abannayuganda nti banaye temusindika muntu agenda kuwakanya Kyagulanyi ate gwe mulowooze kuba president, wabula musindike omuntu agenda okukolagana ne Kyagulanyi. That is a strong point gy'asobola okuyimirirako. On the other hand, Museveni wanaaba akabbye abantu bakuba kye tuyita protect vote nti obululu obuddako oba kyoba olaba nga maliriza point eno kyoba olaba FDC yalina bakansalas bangi nnyo mu City Hall olw'ensonga nti baali bakuba protest vote after Museveni rigging the 2016 election. Era bwe baamala okukariginga abantu ne bagenda ne baprotestinga ne balonda bakansalas ba opposition bonna okuba nga be bayingira ne bafiiringa ebifo ebyo. Ate by then baali nti bamobilizinze abantu kugenda kulonda. Now the protest vote factor egenda kubeera very crucial nnyo in 2020 nti Museveni kasita n'akwata mu kalulu oba outcome ya presidential election
egenda kudetermininga kinene nnyo ku outcome eyo mayoral elections in Uganda, the subsequent elections is now zeko. So that is very, very important. Njagadde okwogera kantu muganda wange Fazili kagambye that singa Bobi Wine akwata entebe, njagala okubuuza Fazili singa Bobi Wine akwata entebe olowooza akabwa road mayor akalutu n'akalonda tubale tugenda kalonda kuba waba agenda owakanya okugabayo entebe akalulu ako tuba tukayiye awo tuba tujja balonda luvannyuma. Nze ngamba bwenti nina obuntu busatu bwe njagala okukoonako ku nsonga ezo zennyini nga bwe muzoogedde. Akasooka nga kano ke kasembyeyo kwe ngenda okubagambira nti twoyina kye tugendamu is a revolution. Eteina bino byonna n'ebirala tubyogera naye revolution teinaamu option ebala Museveni ng'akyali president. Ekyo kyo kiri out. Era ye first step tovola tubagamba nti mission is 2021, commencement yayo is 2021. Akalulu kano ke tugendamu kaina kuggwa nga Museveni tali mu option egenda kabeeramu nga yeeyitanga president wadde mu addressing anga Mr. President at all. Ekyo kyo tekiriiwo. Kati okukategeka oba akategese kagenda kuggwa nga taliimu, oba takategese kajja kuggwa nga takaliimu, oba tukawangudde kajja kuggwa nga takaliimu, oba akabbye kagenda kuggwa nga takaliimu. Kati by all means aina option yemu nti gye kagwera 2021 tagenda kubeera president wa Uganda. So eyo Fazili narrative egamba nti wajja kubaawo protest vote teriyo, tetulina option yayo. Ekyo kkiriza obagaana tetulina option yakyo. Ati Museveni ajja kubanga asigalawo nga byonna by'ogamba anti Museveni stops now. We tuyingirira mu kulonda electoral process wetandikira kabaka bikkuse. Kati mu mbeera yonna Bannayuganda muyina kubanga muli ready nti we bagambira nti electoral process etandise bwe pa kabikkuse akakwenunula tetuddamu tetulina option eddamu na kintu kirala. Era kyekyo kitulwanya ebbanga lyonna kyekitubeezeza ku mireere etu gino ebbanga lino lyonna. Ekintu ekirala mwayogedde ku kyabalonzi okugamba nti gundi bwe bamulonze Bannayuganda okwegatta kwe tubadde tunoonya ebbanga lyonna si kwa bannabyabufuzi okwegatta kwaffe Bannayuganda. Mwe abalonzi mwe muyina okutunula ne tugamba nti tulonda gundi. Ku luno okulonda kwaffe kugenda kwawukana, tekukyagenda kubeesinga ku madiini gaffe, tekugenda kubeesinga ku mawanga. Ebyo by'ebintu ebyekisiru bye tubadde twesimbako olulinga tulonda ne tulonda emiwulenge gy'abantu egibadde mu bukulembeze ne gisuula eggwanga lyaffe matigga mwe tuli. This time round muyina okutegeera tuzze kulonda nkyukakyuka. We need leaders abalina essuubi ly'okuteekawo enkyukakyuka. Kyova olaba nze mbagamba omwana mu National Unity Platform omuntu gwe bamye kaadi n'asigala ng'akyayinsisa mbu yagenda kuyimirirawo ajja kubanga ayawukanye n'ekigendererwa ky'okwenunula nga tumanya nti oyo abadde na bigendererwa bye byakujja kubeerawo. Era beebo abantu abagamba nti nze Museveni ne bamuwadde ekisanja nze kasita ngenda nja kuwakanya. Who are you? Museveni alina engeri gy'abadde abaneutralizingamu. Bw'oba oyagala okakasa ababadde ku mulamwa ogwawukana, tunuulira Bakyagulanyi bali mu mbeera ki, tunuulira Bazaake, weebuuze ku Nebanda. Those people who stood their grounds nga basigadde ku ddoboozi ly'eggwanga n'abantu bali ludda wa? So tetuyinaawo Museveni after 2021. Ekyo kyo tekiyina kubaawo. Naye nga tugenda kukikola nga ffe abantu ba wansi ffe nyinyi ffe twegasse ne tugamba ku mulundi guno tugobye abantu bano bonna. All right. Bwe tumaliriza njagala akantu akalala era kesaagala kulekayo nti Nsereko yagambye Lukwago agende ku bwa road mayor, gundi agende ku bwa East Africa. Yabagamba nti eggwanga lyaffe baaligabana okutuuka okugamba nti bo be bakuagende kintu ekyo. Ebyo byonna byebintu bye batuzimbidde bye bagezaako okuleeta ne mubalabira nga mu face ezirowooza nti
bw'aba si yali mu ofiisi eyo ebintu ebisigadde tebisobola kubeerawo so nga ate be babaddewo eggwanga ne libeera mu mbeera gye lirimu mwe singa bantu bakugamba comparing eggwanga lyaffe ne wanga agatulinaanya amatono ago ennaku ekkwata tetuli mu levo z'Ababurundi tusanje tulowooze nnyo nga tumanya nti tetulina kuva ku mulamwa gwatuleeta mu revolution tuli mu revolution ife bino byonna ebya politics waabwe nga be bamunyumya ne bemunyonnyola n'obulungi bweno abaki oyo tebitulya tulina ekintu kimu tugenda mu revolution era tulina kukuuma spirit eyo. Alright, tweyanzege mukulu Jaffa Makanga, Hamza Swale ne Mayanja Fazili fena kwetuli. Makro Ucha yaganye connectinga device simanyi ku lwaki naye nga kyemanyi osobola okuvaako n'oddako tugenda mu maaso ku nsonga ezikyaliwo ebibadde mu mawulire ebibadde bigenda mu maaso tubadde tutunira vetting tetugezaako kuwakanya byakoleddwa naye just tukuba tochi ku nsonga kuba yabadde nayo y'amawulire yakoze amawulire mu nkambi yaffe eya NUP ng'ogyeko okuba ng'ogyeko eno yaba Jaffa Makanga gye baguliddemu kaadi y'omumiliyoni ebbiri kyonna okuba nga nkiddamu buli kaseera Hamza Swale kikubola okumuluma ensonga endabaganda wange ejjaga tuulire ensonga Makanga ng'oseka Hamza Swale ayongera kubagana mamembe kibinza okugoberera abagagga ate bamayanja nabo baagaana okukikola zabalemu oku siina mameme gayinza kunkubagana bwerinda omusindo ogugenda okuva eno baganda bange njagala tutunulire ku nsonga y'omuliro guno ogwabadde ku Ivory Tower ekizimbe kyaffe eky'Emakerere abamu ku mukyemanyi mwayitayo mukimanyi bulungi obunene bw'ekizimbe ekyo mukimanyi bulungi omulimu gwakyo Ivory Tower main hall main building ya Makerere University kuba nti nno yakutte omuliro nesaanawo bwetyo ewatalina kusobola kutaasa kintu kyonna mu biseera bino eby'omuggalo tukimanyi wabula essomero eddala lyagenda lijja omuliro ng'abaana bali waka amasomero mangi gazze gajja ne tugenda nga tukimanyirira mu bufuzi oyinza okugamba nti omuliro nagwo gubadde ng'abayizi nga gusoma kuviira ddala ku primary gugo mu secondary ati gwatuuka ne ku university gukwatikiddwa oba oli awo gunaagenda ne mu palamenti oba state house byonna Mukama Katonda bw'ati babitereka naye nze kinyaga tutuulire nti mulimu ng'oggyeko ekyomuliro waliwo ekintu kyoyinza ogamuno kiba kagenderere okulaba nti nno kiba kagenderere nti waliwo ebintu byewandibadde wenyimirizaamu nga Munnayuganda bwebitunulako okugeza omuntu bw'oddaawo nga wayita Makerere n'otunuulira ekizimbe Makerere buli mawulire bakuba Makerere n'obeera ng'oliyo gy'oli yonna yonna mukulu Hamza mukulu Fazili naawe Makanga nga bw'osanga ekifaananyi kya Makerere nga bakubye main building eyo mu mawulire omanya kino Makerere gye bataddewo then n'obeera ng'osoma baba bawandiiseewo so ekyo kyagenze ate tukitunuulira nti waliwo n'ebifo ebirala ebadde eby'enkizo ebibango nga bikoze amannya mu Uganda bigenda bivaawo okiwulira Clock Tower naye egenda juzi nalama nga waliwo agamba nti City Hall ne Parliament ekyapa kyawo ye nannyini kyo ayagala kuteekawo woteeri nayo bigenda kuvaawo City Hall ne Parliament obuvuki ne Parliament bali mu kuzimba mpya okiwulira amasiro ago buli lukya gokibwa muliro so omuliro nga gwe gwitibwamu okulaba nti nno gutaataaganya nti gujjawo face eyabaddewo eyabino ebintu okiwulira ate ng'ebintu ebimu tebikomawo ebigenda tebidda kyamutawaazi eyo kati yeeriwo twali tulina UCB UBC mwajuwuli ebyagituukako so nti ebintu ebibadde nga bintu nno biyinza okuba nti bizimbiddwako Uganda ku kiba tulabira nti kati bwentunula kino bategedde ye Uganda bigenda bisaanawo tutunulire ensonga eyo mu ngeri y'enjawulo buli engeri gy'abagikuttemu naye nze ekyo ngeri gyembadde kitunuuliddemu baganda bange ng'oggyeko okuba nti muliro gukutte ekizimbe nti muliro guzze gwokya amasomero naye waliwo n'ekino ekintu ekizze kijjawo ebintu butunulira obutale ne wali akatale waliwo mall ebintu bino bigenda kutuusaawa eggwanga lyaffe Uganda. Hamza Swale katandike naye ku nsonga eno nga tonaba kugenda. Mukadde wange nja kwongera okutegeeza ekigendererwa ky'abasajja bano kyali kyakulaba nga bajjawo ekiyitibwa ggwanga Uganda ku maapu
batekewe eggwanga lyabwe Uganda eppya kyobola bamasiro bagayokyeza buli kimu bakyokyeza naye okwokya Makerere President Museveni yabadde anoonya kadde kyobola mu interview omukyala w'omukulembeze gye yayogedde yagambye that kino kigenda tuwa omukisa okuddamu okuzimba Makerere omupya naye luli babadde tebalina buvunaanyizibwa obukeera ku makya kuzimba Makerere omupya naye olw'okuba bagyokeza balabye nga gwe mukisa gwe balabye omupya okuddamu okuzimba Makerere empya n'olwekyo muganda wange nze kyenyiza okugamba bannayuganda nze nakitwalidde mu ttuluba lya mirundi ebiri 1 bwabadde butiitizibwa President Museveni akazitokera omutaddeko ne kemutaddeko Electoral Commission omusaba ebiwandiiko bye ne kwagala divertinga bannayuganda bawumuze obwongo okuva ku politics babuzzeeko ku bya Makerere bakwatibweko ennaku banyolwe ekyokulala bulagajjavu bwa Makerere institution yennyini okutandikira ku akulembere Makerere University okusemba ku muntu asembayo wansi abantu abo bennyini be bateekeddwa osooka okulekulira nga tebannatugamba kintu kyonna be bateekeddwa osooka okulekulira muganda wange nze okumanya nalabye eggwanga lyaffe mbuliri mu buzibu obw'amaanyi watunuulidde ebimotoka ebizikiza omuliro bwe yabadde bifaanana ng'ebyumba jampinga ebizikiza omuliro bajampinga ebirambo bya 1882 Japan bwe yabikolera ebirala bya mmeka naye nga byebimotoka bye muyina ebizikiza omuliro fire brigade task byeyina bye byabaddewo okitegeera so ze ekintu ekiriwo kino ekyokugjawo ebizimbe ebimanyikiddwa ebyo biyinza okunnyonnyola Uganda yeri wambu eyo Clocktower oyinza ogibuulira omwana wo biki President Museveni bagezaako ku renovatinga ggwanga Uganda gijjamu ebyo ebiteekeddwa obbeeramu abantu abatufuga nabagamba si Baganda si bannayuganda sorry okugamba Baganda Banyarwanda bagezaako kulaba nga eggwanga lino balikyusizza bate ne baliddiza ddala wansi in that omuntu agenda okukwata eggwanga Uganda kinaamutwalira emyaka emirala nga 20 okusemvulako afaananeko omuntu omulala baagala kulaba nga batutte omanyi okubanga osima golodi n'omuyitako n'otandika osima amazzi gye gava noyagala gajje gabbize ne banna abalala bayosima golodi Museveni Uganda yagisima mudda golodi n'amumalawo kati asima mazzi tubbire tewali nsonga ndagituyinza kwogera ku bintu bino byonna ebizze byokebwa tewali mulala abyokya tewali ani abyokya omulala ani ayina amaanyi agagenda okera ku makyalumbe Makerere agyokye kaabe ng'oli mukozi waayo toyina maanyi ago mbwanalake njagala otunula emirembe giri ejjedde egy'abataata baffe ani yayinanga amaanyi agayinza oleeta obulabe ku masiro ga Buganda ani yayina amaanyi kabaeboboti abo baani baamini ani yayina amaanyi agayinza okuyingira parliament n'oyingiramu ne poliisi nga ababaka bali kuteesa n'okuba buli mubaka akuganya okuwuliriza n'obafulumye bwe tewali yayina maanyi ago bino biriwo ku mulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni era omulembe guno natunuulira owekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga ng'agamba ng'amaze olya ebigambo bye mbw ate kano akalusi kalaba nga kakali bwe kati nga luli yasuusuuta guno omulembe baguyita nantalabangako era kugenda ne tujja gusomesa n'abaana baffe nga tubajjukiza tubagamba temusembezanga abasajja bwe bati bajjammira ensi yammwe tewali kyekituyinza kwogera ku bintu bino Museveni ayagala nsi yaffe ebbire kyekyo kisinga okuba yengeri gyenyinza okya-identifyingamu kati okyayinza okwogera Makerere mbizamanga the best universities mu Africa nga basobola okugyokya ne bagyokya leero n'enkeera ne babagamba tusobola ogiddamu ne tugyokya anko ng'ogamba mbu oyo Makerere gwalabiseko mirundi ebiri oba nawulidde bagyokeza jjo okwosa jjo nejjo ekyekikeseza leero ne baddamu ne bagyokya windi endala neekwata babadde mbamalirize mukulu Jaffa Makanga empapula za Museveni mwazokyeza nga zaali zinoonyaayo ki anti mwazibadde muzimu ddala salaamu yaziweerezaawo e Makerere amanyi nze ekyennaku bambi nange negatta wamu mu kunyolwa
nti mu kabanga akatono ke nayitaayita kukko nange ninawo kko akalandira awantu awo naye nyiza okunyola kwange tekwesiba nnyo ku kintu bwe kiba kimaze ogenda kiba kigenze. One, bw'oba wakola bino bano abantu balinamu ekintu ky'okuba nti balinga abeeraguza ku bulombolombo n'ennono za Buganda. Bw'oba oyagala okukyusa obwannannyini bw'ekizimbe oba bw'omuzimbo gwonna okyusa kasolya kaabwo. Kati kyova olaba nga batagetinga ebintu ng'ebyo ebikulu bye mulaba ne bagamba nti kati babigezeeko bisaanyaawo bafune omukisa oguddamu okubizimba obuto kubanga byabalema abaabiteekawo bikoze amannya. Era kintu kye musinza okulangira Museveni kyekyokuba nti banne bye baateekawo abyonoonye bwonoonye ate talina kyakoze. Kati ndowooza mu bwongo bwe bumulowoozesa nti oba kaayonoone bino ate ateekewo replacement yabyo mutandike naye okumujjukirako ng'ekyo. Kuba ajjawo comparative n'ateekawo sako. Obwongo bwe buyinza okumuwa ekyo. Ekirala nze sisuubira nti ku main building okwo kwe babadde baateeka effumbiro nga bafumbirako oba empapula ze zaakoze friction ayitiridde ne zeekumako omuliro. The management is soft. Jjukira nti tuli mu kiseera eky'abantu bwe baliira ssente za COVID. Gwe walaba baali bagamba okuggula ekisaawe ky'entebe kiddemu kikole baasaba biliyoni 150. Ndowooza zaali za kusiiga langi mpozi n'okuteekawo zebra crossing mu bbanga. Kati nabano institution erimenti kugwanga zigulawo institutions zigulawo abantu okutandika ne management esobola okuorganizinga emirire egyo basobola okufuna kwe batandikira okusaba ssente ez'okuzimba kubanga bwe badde batematema zino omusimbi gwa COVID gugudde buli wamu Makerere badde terina kyali kiguddeko waayo. So mu mbeera eyo Makerere benyigira mu kunoonyereza okugundi okwa COVID. Kujjako nze okunoonyereza kwe babadde balimu kwe mmanyi okunoonyereza kwa COVID. Okunoonyereza eddagala eriyinza okujjanjaba COVID babateeramu mutemu awo mu presidential initiative bikoze bitya baagufunayo. Ezo sente bazikolera oliddiikula wagundi wakadaaga. Ezo sente bibaazeeriira ez'okunoonyereza bagenda kunoonyereza ku kyabo nga n'omusujja gwe tumaze nagwo emyaka malaria tetufunangayo ddagala likoleddwa Uganda okujjako ffe abanywa emiruluuza. Bagenda kunoonyereza ku ki? Barisaacha be muyina basoma bitabo bya bannaabwe n'amala n'agamba risaacha gwabo bw'osuubiramu ki? Nabo badde balina okwenyiga ku mugano ogwa ssente zino kati budget era balina okugikola ey'okurinovatinga Makerere. Mukyala wa Museveni bw'agamba mbu tufunye omukisa okuzimba Makerere okuzimba building empya naye abeeranga mujega. Lwaki? Ekizimbe ekiyidde ne kigwa ku ttaka. Era bagenda kuddaabiriza mbaawo zaayidde nakuddamu kusiiga langi nga kisigalawo. Abo balina obusobozi obuzimba ekizimbe ne Makanga omuliro gwabadde gw'amaanyi kizimbe kirina kuvaawo kyazzemu n'enyatika. Tunula okujjako nga banoonya kubba ssente kuyitiriza naye nga awo bayirimenti okukizimba okukizaawo okuba bukubi enjatika zibazizeemu ne baziziba ne bakisiiga ne kigenda. Tebalina kye bagenda kukolawo kirala. Mpozi nze njagala bajjukiza nti tujjukirenga mu bino byonna mujjukire ebigambo bya Milton Obote bye yatugamba. Yagamba nti Museveni agenda nga bwazze byonna ebibi bye mulabye byanjogeredde bye nakola Abannayuganda bye balowooza nti nabikoze waliviirawo agenda kuba abikoze ng'ataayise asinziza nawo. Paulo Mwanga naye n'atugamba nti ndaba Bannayuganda nga musanyuse nnyo olw'okujja kwa Museveni. Naye nze nkakasa mmanyi Museveni ne bw'aba nga nsobola n'okubuulira nti nga nsinziira ku ntuula gy'atuddemu kiki ky'aba alowooleza talina bulungi eri ggwanga lyaffe. Ebyo bye bibala bye tuliko. Naye essanyu liririmu eri Bannayuganda nti bino byonna kaba bikole. Ne State House ne banaagikumako omuliro. Bo bennyini ne baneekumako omuliro tetugenda kuzikiza mpaka nga tumaze okwenunula.
All right. Tuyanza mkulu Jaffa Makanga agenda mu maaso program Talk the Nation nsonga tutuse kulya Makerere. Mukulu Waziri Mayanja, ensonga zuwidde baganda bazoogedde buli omu ali mu kunyolwa bayita akaawo ku akasozi kaakati olwaleero bintu bikyuse ekizimbe kyakutta omuliro. Ebintu byaffe bino byetugamba bino ebya Uganda ebijja bikwata omula ebijja bikyusibwa amannya ebijja bikyusibwa sheepu mulago ddwaliro livudde kyeru kigenda kulekawo ensi yaffe. Okay. Now, fenna tukkiriziganya nti anything can catch fire. Ebizimbe ebyenjawulo e Japan namwe mubirabye bikutteko omuliro. Wano Grenfell Tower mu UK yakwata omuliro. Ne Donald Trump naye ebimu ku bizimbe bye byakwata omuliro in one way or the other. Ekye Uganda okyokuba nti Ivory Tower, yakutta omuliro, which is the icon eya Makerere nga university ekyasinze okuba enkulu ennyo mu Africa. Neba nga university representing ebyenjigiriza mu Uganda kintu kyatwenyamizza nnyo ffenna Uganda. Because kyekimu ku bizimbe actually kye baateeka ne ku ssente za Uganda oba ssente ki ndowooza kati baazijjawo. Naye nze njagala nkulage waliwo background gy'otuwadde ng'otulaga icons ezigenda ziggibwawo omuli essaawa ya Queen, amasiro nakati tegazzibwangawo n'ebintu ebirala ebyenjawulo bigenze bikolebwa ku history waffe oba ku bizimbe bino ebyolesa history wa Uganda. But the biggest issue here fena gye tubuusa amaaso yeeno nti mu COVID-19 yono gwe tulaba ndowooza abantu kati baweze nga bataano abakeekwata ne beekumako omuliro ne beeyokya. Ekintu ky'okweyokya kino bali mukaaga. Ekintu ky'okweyokya kino kiri very very interesting. Nze mbanga nkikwasaganyiza n'ekyokwokya Makerere nti okay fine Makerere baagyokeza bla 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 bannaye tulabye nnyo naye ekyokulaba Munnayuganda n'amalirira n'agenda n'agula petroli n'akwata akadomola n'ayingira ttooyi ne yeeyokya. I mean, n'ataba omu ne bataba babiri ne baba abantu mukaaga ate nga si be bakomye. Ne gavumenti tekifudde nako nti lwaki abantu beeyokya. Oli yagenda kweyokya lwa bodaboda ye babiri baakeyokya lwa bodaboda lwa butasobola kugabirira familizi zaabwe. Obunyiikaavu bwe tuvaayo nabwo ku bintu nga bino kale ebya Makerere, which is good, singa kwenjamira kwe tuvaayo nakwo ne ku bantu bannaffe abavaayo nga bagenda beeyokya. Mu Algeria yali musuubizo omu yagenda ne yeekumako omuliro wakati mu kibuga olw'embeera embi abantu nga State Council abaali batutte ebintu bye. Awo kwe kwava okugenda kwa president yaliko ebiseera ebyo, I think around 2010. Naye ffe Uganda it is normal business. Abantu mukaaga beeyokyezza and no one seems to care. Makerere eyidde ffenna tuvuddeyo twokubye ku lwali bannaye baagyokeza. By today tewali akyayogera na ku Makerere. But what is interesting is mbanga nzeeyo ku Makerere ku kyendala n'ekyo kino nti government buli weeruuzinga popularity eruuzinga credibility. Sorry, buli weeruuzinga credibility eruuzinga popularity. Because kkiriza Ghana neweewanga omuliro guno gwakutte nga guli Justin nakyo gwakutte bukwasi. Tolina muntu gw'ogenda kigamba leero n'akikkiriza. Olw'ensonga nti government abantu tebakyagikkiririzaamu. Ekyo kye simanyi lwaki Museveni ye takiraba. Because mbadde ndaba FDC leero egambye tukolenga we twakola ku Notre Dame eye is it Venice eyakwata omuliro abagagga ne bavaayo ne bagisondera Notre Dame ne baddamu ne bagizimba. Bwe tuba tukola nga tebannabana kunyonya. Bobi Wine n'avaayo n'agamba nti bannaye bateekawo akakiiko akali independent kanoonyereze ku muliro ogwakutte ekizimbe ekyo.
kizimbe ekyo nakiyingiramuko waweeru bakizimbisa mataffaali naye munda is timber frame nti bakizimbisa mbaawo era woba okitambuliramu owulira ddala nti nolinnya kuki ku mbaawo kyova olaba mu kkwata omuliro kyakutte very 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 fast. Honorable Kyagulanyi yagambye nti tuteekewo akakiiko akali independent kanyoonyereze ku muliro guno ogwakutte. Wano ekizimbe kino ekya Grenfell bwe kyakwata omuliro baateekawo akakiiko akali independent ne kanyoonyereza ku Grenfell Tower abantu abaafiiramu na buli kimu families ne bazicompensatinga. Naye kyalaga nti council baali bagitegeeza nti ekizimbe kyali kiwedde ku mpagala nga kyetaaga okukyusa fire systems zaakyo okukyusa ebintu ebimu ng'ebyo ebiziyiza omuliro health and safety n'ebintu ebifaanawo ebyo abakauso ne batafaayo ne batakitwala nga kikulu. Gwe musango gwe baba munaana era gwaleetera abantu bangi nnyo okuluuzinga emirimu gyabwe. Kakati ekyo wokizza e Uganda fine tugenda kusaba akakiiko kajjeka. Of course tubateeka mu limelight kubalabisa kuba nzi tumanyi akakiiko tebajja kassaawo tekisooka. Ekyokubiri business egenda kusigala as usual nga buli kimu kitambula nga bwe kitambula nga tewali n'omu afuddeyo nti okay nedda omuliro kyayika ekizimbe kyayidde kyokka. Ate okumanya Museveni ne gavumenti y'ebantu bafujjo gundi moderator era lumu lwe wagamba nti Museveni ne gavumenti ye nti bo baamanyiira okubba nti waliwo ebiseera ebimu ne bebateetaagira kubba ng'olaba ekintu kiri kiriya okay fine nti ekintu kiyiseewo kituufu buli omu alaba kituufu naye bo still olw'okuba nti kuli okubba kwabalemeramu okumesinga up they will still mess up. Ekintu kyangu nnyo mutulage omuliro bwe gwavudde. Naye kino mukulu moderator agamaliza nti kyatulaze nti government abantu of course tebagirinamu bwesigwa. Ekyokubiri incompetence nti government yaffe teri capable oba departments zaffe neze tubadde tulusuubira nti tulina ez'amaanyi. Kakati kankubuuze mwenna abali ku pano ebyo ebimotoka ebizikiza omuliro byakoma ddi okuzikiza omuliro? Naye mubuulire ebbanga lye bimaze nga tebizikiza muliro nga n'amazzi ebbanga lye bamaze nga tebakola n'ogamba nti Makerere neetuuka okukwata omuliro nejja ekitundu kino ne tulema okufuna ebimotoka ebibeerawo nga biri mu kuzikiza ne gutaddamu okukwata mulundi gwakubiri. Amazzi gonna babadde bagateekawo, carbon dioxide era babadde bamuteekawo, amafuta g'ebimotoka gonna babadde bagateekawo. Tewali kitegeeza these departments are underfunded. Ekimotoka mwakirabye nga bakisukuma. Kale ze kyensaba kyeki nti bino byonna bigenda kubeerawo nti whether omuliro gwayokyezebwa intentionally or not intentionally, because some people might say it was intentional because nti bagezaako tujja ku mulamwa gwa kalulu, which is right. Kyojja kulaba mu wiiki ero yokka moderator n'abalala events zibadde ku speed ya waggulu. Bino bya Kibalama kakati simanyi Honorable Kyagulanyi mujjeko ekibiina kya NUP abasibe batolose people power abasibe batolose Makerere ekutta omuliro yekyekirala ekibadde waawo kamilio nedda abasibe batolose Makerere ekutta omuliro ebintu bingi ebibaddewo Kibalamazze ojja bitubulira naye ogera kabaziza primaries NRM primaries abawagizi ba Kabashalire bekalakasiza. Museveni avuddeyo awandiise ekiwandiiko agambye Ochola nti lekeraawo okuba abantu abeekalakaasa nga mubakuba amasasi. Noga nti okay fine nti bagezaako okugeneratinga conversation ndowooza tubenga bino bye twogerako ebya ani yayokyeza Makerere ani yakoze kino Kibalama yalidde oba teyalidde. Tuleme okukunga abantu okugenda ku polls n'okulonda such that by the time akalulu we katuuka tujja kwebuuza nti bannange emyaka ebiri girazeewa emyezi 3 girazeewa akalulu nga kalinga akatuguddeko obugulu. So the kyensaba is bino byonna byonna ebituyiiza tunyiige nnyo tukungaanye obusungu obwo tubuchanolinge mu kumobilizinga abantu okugenda okulonda, tubuchanolinge mu kugenda okukuuma obululu bwaffe, tubuchanolinge mu kukubiriza abantu nti ddala akalulu kasobola okujjako Museveni era kajja mujjako. Tubuchanolinge tugambe Bannayuganda
bagende ku polls amidst all these challenges ezigenda maaso. Otherwise we tunaabeerawo nga tuconcentrating ku kintu ky'okuba nti kakati abasibe batolose simanyi abasibe babadde bameka kakati tutandika okunoonyereza abasibe kakati Makerere bajokyezza kakati afe Makerere bla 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 tubeere okwo ku Makerere kuba okwokyebwa kwa Makerere n'okulonda these things bikwatagana naye biri very very distant mu kukwatagana kwabyo kitegeera so tukwasaganya abantu because bo kye baagala tubeerawo nga twogera kakati abeefulisi bo baabuukidde dda tutandika okusonda sente nga bwe twasondeza amasibe nze sigenda kuba wali yadde n'ekikumi wadde gye nasomera kuba abanjokyezza mukamanyi kwate sente ziziwe Makerere nga mpaayo zaazo toyanzega mukulu Fazil Mayanja mukulu Jaffa Makanga nkulaba essanyu likutta kiki nsanyusizza nnyo kubanga ekizimbe kyali Fazil ansanyusizza nnyo n'engeri gy'amalirizzaamu ensonga eyo nti tagenda kuba wadde ennusu ekyamazima kiri nti akakodyo ke baliko kakukuŋŋaanya ssente kubanga ngeri kijja batubba naye ng'ekisinga obukulu mu byonna kwe kulaba nti ebintu bino byonna babikola batujje ku mulamwa gwe tuliko olwaleero mukimanyi nti batandise nomination z'abagundi za local council naye nga ezo details abantu balina kontono bali ku muliro bamaze okukwata negukya n'ekizimbe neki okimanyi ekizimbe kyayidde nekiggwa naye kaddeko ekyo ekizimbe abakyokyeza ekisooka tebagenda kweyogera njagala mubeerewo obukyanga Museveni ajja mu buyinza mumbulireyo komishoni n'emu gye baali bataddewo nekola okunoonyereza n'efulumya ebintu nebiba n'omulamwa omuliro gukwata amasomero ne gwokyezaamu n'abaana omusajja gwe bagamba nti yayokya abaana b'e-Buddo tebaamala ne bamuta baana bafiira abaana b'e-Buddo baali bameka bafiira mu 28 waliwo abaayokya obutale bw'Owino olumala ne bateekawo gundi gali gwo ne bateekawo kati hamu ye yateekawo ebintu bye that is all bamanyi omuliro gwe beyambisa naye abaana abadde bali baana 10 naye nze njagala kulabula nga neeyambisa byafaayo bya Katonda yatulabula mu kintu ky'okukozesa omuliro okweyambisa omuliro nga tugukozesa era ffe ne bwe kuba kutta ekintu bakugaana okikumako omuliro kyokya ekyo Katonda yali yakyesigaliza naye abagukozesa Katonda era ajja basasuza omuliro ogwo kuba kati bino bagenze babikola abantu bangi abagenze bakaaba abantu bangi nnyo begokereza mu butalo obwo nga bagenda obumenya basooka ne bakwokya emirundi negiyingira emirundi ng'ena weewoze mu SACCO mu microfinance ne bakwokya nova microfinance n'ogenda weewola ku money lender ne bakwokya nova okyali awo ennyumba bagitwala bakwokeza ogwokusatu ennyumba bagitwala money lender akusiba buli kimu okakananga eddakiika 2 bagamba bataddewo gondi arcade nga bagamba weegule mu arcade gula omudala mu arcade obadde ne capital wa miliyoni 2 naye wa arcade agamba nti okukuwa goodwill sima goodwill bokimanyi nti waffe basasula ne goodwill ku kintu ekitannabaawo n'agamba nti mpa goodwill ekizimbe tuli mu kukizimba naye mpa goodwill ofune tukimanyi nti Uganda kati sente Museveni zonna aziridde obaka nenakodyo nti bajja kusobola okufuna donations z'okuva mu mawanga ag'ebweru tuzimba Makerere Makerere yonna gye muli nga Fazil bwagambye ebibiina ebigaba obuyambi ebyenjawulo tuzzawo institution yene ebadde emu kuzisinga mu Africa oba mu East Africa tuzizzaawo therefore tusonda sente Fazil nange njagala kumubuuza ekibuuzo kino mwe mutera okubeera mu zi petition kyemutegeezamu abantu ba international community basiru nnyo to that extent. How can you start funding something ng'ekyo nga kibaddeko wandibaddewo investigation a commission of inquiry gy'olina okuteekawo independent nekulaga nti mu kunoonyereza kwaffe twasanze ng'ekintu kino omuliro gwazze naturally munange engeri gye kyazimbibwambawo munda zaatuse ne friction oyo n'avaako omuliro kuba nakyo kiyinza okusoboka n'otulaga causes ezaleeseewo friction eno munda ezata destruction okugundi okubanga ekuliyetinga friction bwoba osobola okwajuwinga ekintu bwotyo oba George n'okuona ku kya okuba nti bagamba gundi ya mwawe Bungereza yakwata omuliro nga bagambye bagibalabula dda nti nkadde naye ekyo abantu batera okikozesa ekisooka abagagga abo balaba they insure their properties
insurance kukola n'agamba nti okufunamu ssente bw'agenda okwebala abalamu ng'alaba ze banaamuwa mu cover insurance cover nnyingi okusinga okwokya nga yeeyokerera n'abantu bakikozesa abalala baagala kugoba bagagga ng'ewaffe bwe bakola ng'omugagga ayagala kugoba abantu abaavu ku kitundu mu kifo abookerera ne muba nga temukyasobola kuzzaawo kintu okakananga babagobyewo ng'omugagga ateekawo kyayagala and that is the naye ati kasijjaffe olaba the biggest problem is era katulinde ekigenda okuddawo nga rebuilding ekizimbe ekyo kasita bakikwata ne bakimenya bajja kuba bakoze ensobi y'amaanyi nnyo kuba oba ogenze mu Makerere omwo ebizimbe bitono nnyo ebiri historic ebikyalimu kati ssaawa ya kakati olwo ekintu kye bayita okuba ekizimbe nga kiri listed muyinza okuba nga namwe Japan awo mukiina nti ebizimbe bino nga byazimbibwa dda oba mu biseera by'aba empura biki kati ng'ekizimbe ekyo fayini muyinza okikyusa munda naye ate nga wabweru tekikkirizibwa kukyusibwa structure esigala nga bweri fe wano you go to that extent nti n'eddirisa ly'oteekamu lirina okuba nga lyerifaanana nga n'eddirisa liri eryaliwo mu biseera ebyo okuba nga ekizimbe kiri listed olw'ensonga nti birina tetuyita historical importance oba historical kind of thing, relevance ku bantu abalijja over and over. Buli kitundu kati buli area nga area eyo eba n'ekyo ekizimbe nga yesimbo ya area eyo era bwe bagenda kati ngenda kyo kya bulambuzi ekifuka kya bulambuzi nze nali ewabano balake luli nenzija gye bayita egamula watandikirwa sitole ya bino baninja mu bye musoma era babiwandika namu bw'otuukayo bagamba nti ekyewuunyisa nti kubagwira mu mawanga g'abagwira wonna wonna eno sitole y'abaninja bo balowooza yaliyo ntuufu abajapani bwe bakiwandiika naye bw'otuuka wali eri n'obwo buninja n'obusajja obutambula nga baninja babuteekerawo emiguwa ne butambulirako naki byonna gyebiri naawe wennyini egundi Ssekabaka Muteesa owokubiri bwe yafa bwe yakisa omukono n'afa bwe yawangangusibwa ne bamuleeta wano e London ennyumba gye yasulamu oba we yabeera mu biseera ebyo ennyumba eyo ekifo ekyo baakiteekako egundi kuba ebizimbe bisinga ebyelisted ebirina historical importance balina some sort of plaque bagiyita plaque oba plaque kye bagiteekako ne bagamba nti kuba plaque eyo mujja gikeberako ku Google abasobola okugikusakingako ng'egamba nti wano Ssekabaka Muteesa the king of Buganda oba Uganda we yasula nga amaze okuwangangusibwa mu 1966 kiregeeza ekizimbe ekyo teri muntu akkirizibwa kukimenya whereas people might change it in the inside they might not change it in the outside because of its historical relevance ate n'ekyokuba nti nno community y'Abannayuganda oba Abaganda abali mu diaspora naddala mu UK ekula whenever they go and look at that house kiba kireeta oba kiba kitriggeringa ezo historical events ezaaliwo and to know their ebyafaayo byabwe ng'ensi oba ng'eggwanga nagye musinziira okuba nti mutulaba mutuwuliriza local council nga Jaffe Makanga bw'abagabira nga batyo bategeezezzaako nti zigenda mu maaso nominations zitandise leero nga ba councillors aba parishes ne sub counties okwewanisa kutandise leero bagenda kucampaigningira emyezi 6 aba MPs ne ba district county aba MPs candidates bajja kuba bacampaigningira emyezi 4 ba president bajja kuba bacampaigningira emyezi 3 nga bagenda kuba batambula counties ba districts counties 3 5 mu 3 bigenda tutoka twegeraho kubitunuulira ensonga zino n'ezenjawulo ezinaba zigenda mu maaso naddala ku nominations zino ndoza mukulu Jaffe Makanga n'afuna time okuddamu okutunuulira kubanga local council zino zikulu okwewandiisa kati abantu balina okukimanya bwe kikulu okuteekamu amaanyi nga ekyoto ne bava ku bino eby'Amakerere ne bava ku bino eby'Omulota ku by'omusajja nga baleetedde akawunga so netwenga tunuulira ensonga ekulu ennamba etambula wansi awo emirimu gy'ekyoto gigenda mu maaso baganda baffe tusobodde kubafuna bamosi naye nga bali mu nkola ey'okulaba nti no batambuza enjiri eya people power mu bitundu eby'enjawulo
Moshi Semaisima ne team gye bali eyo. So enamba eyo tuba tuyisaako okuba nti nno tufuna engeri gye tubayambamu mu nsonga ez'enjawulo nga mu bimanyi ebya struggle bibeera. So enamba eyo yonna gy'oli osobola okuba nti nno ogiteekako ky'ogiteekako okulaba nti nno osupportinga struggle. Baganda bange waliwo ensonga ndoza buli omu amalirize kubanga obudde bwe Mukulu Hamza Swale. Yes sebo. Ensonga y'ekizimbe tubadde ensonga yo tumaliriza naye kajasi kankweyo ka dakiika nga kamu bubiri kubanga tukitegeddeko nti Nawangu yabadde n'emisango gyawennemba nagyo nga gibalibwamu biliyoni 8 ez'e Uganda ezabadde zamubulako mu nsonga eyo. N'ekirala kyenjagala tutunuulire nti mu kiseera nga mukozi wangamba si mukwano gwo Kataha Museveni mu kiseera kyabadde minisita nga ne Nawangwe yali mu university yagikulira mu kaseera kano ekizimbe eky'amaanyi mu university lwe kikutte omuliro. So bakozi balungi kitegeeza yabadde ddiru wakati wa Nawangwe ne Janet Kataha Museveni waye bagenda kubuuza ssente bwezi tizigenda kuvaawa tugenda bali asajja ba mafia tetulina kitugenda bagamba kira abaganda bange nze omuntu okuŋŋamba mbu ndisikasinge Museveni n'ebikolwa bye ne gavumenti ye ate ntume Masaka ku bigere because bana abasajja tebakyafaayo okwoca Makerere kyabadde kiteekeddwa okubaawo. Gwe teebereza akazito kootadde ku Museveni olunaku lw'olwaleero mbu isi esobola okuvaayo n'egamba mwagala temwagala mwekase munyiize oba temunyiize tetugenda bawa biwandiiko bya President Museveni. Kitegeeza pressure gye mutaddeko batasobeera arrogant towards the nation even tebakyatidde ne mawulire basobola okuvaayo ne babeera arrogant. So President Museveni yensibuko y'obuzibu ku buli kimu ekikyankalanye mu ggwanga Uganda. Yensibuko y'obuzibu ke kajina ke tuyina osooka okukwatako. Museveni ke kajina akazaala amagye agaleeta envunza. Tuyina kukwata ku kajina ne tukooca akajina kasita kavaawo ebirala byonna bijja kutereera baganda bange. Tewali kizibu kirala. Akajina ke kaleese obuzibu mu Uganda. Tweyanziza naye nga council muwadanku nnyingi the council with courage wakoze eki empapula baazimumye electoral commission emuwandiikidde nemutegeeza era obuwayiro bwebadde ejjulira wasimanya article what mu presidential elections zibanye bikoze bitya yabujulira ku mulundi guli ogwakyagulanyi tebalina bye bagenda wansi. Museveni talina ebipapula byagenda ku wansi yawamba na mundu waliwo yamubuuza qualifications ze nga zaabu ku parliament nga bawambye mu 1985 waliwo obudde n'omulamu tulina kusiba abantu basatu waba omulamuzi waba waali eyalayiza Museveni omuwa entebe ng'amaze okuwamba oyo naye tulina omuteeka mu kkomera oba okuteekayo abaana be beyazaala oba abazzukulu be kitaabwe yakola omusango oba jjajjaabwe yakola omusango. Museveni bamusabako credentials baasala ku Museveni ebiwandiiko bye ng'amaze okuwamba mu 1985 tewali yamusaba biwandiiko. Weyanziza Mukulu Hamza Swale bulijjo bwebyo kabitugamba Mukulu nja kumaliza ne Mukulu Fazil Mukulu Jaffa Makanga ensonga egiwumbe umalirize then ngende ku Fazil naye asiibule. Baganda bange nze njagala kubakubiriza tuddeyo ku mulamwa kyekyokka tuddemu tutunule amaaso gaffe tuddemu tugazibule nga bwe tubadde mu mwaka gwa 2019 mujjukire nti ffe twajja ng'ekituleese kwenunula era gwe mulamwa gwe tulina okubeerako mpaka. Museveni ne bw'anaazanya Katemba n'atutunuzaawa mu musigale ekintu kimu twetaaga kutunuulira kye tukola kwenunula kyekyokka. Mujjukire yes tukyamubanja ebiwandiiko era tugenda sigala nga tubibanja na buli alowooza nti ajja kukisiga ajja kikugulira kijja kumulya naye bizze tebizze tufundikira twenunudde. Alright. Tweyanziza Mukulu Hamza Swale kubakalanga akasembayo akakade zigenda okujja watazifuna abanyabo ne basebo naddala abali mu ggwanga ya Saudi Arabia mu bibuga wano wammanga Dammam, Jidda, Riyadh kosane Mecca. Kadi zaffe zituuka omwezi ogujja inshallah taala. Kadi egenda tandikira ku nusu 10
sirwa kubamba muzaswala ayagala nnyo sente asiyange era ndayira Allah nsasire sente zo zireme kunkema njagala zikiriye wa Robert Kyagulanyi yekwase kirala nenga fundraising fe tujimuwadde era saagala muyadde kwesitaza minna mafi minna kanzire mu lwaffe kullu ada shagala mafi sawaga kullu yani fulusi jibu fulusi rakibu fulusi Kampala nupu headquarters malum ya Muhammad kullu fulusi rakibu Kampala mafi ana tali nsimbi agenda wange la abada zonna kamocha so baganda bange kadi wezituka kadi etandikira ku nusu 10 bulijjo mugamba biyo power tufuna die enchuka je natandika nawe osobola ogula kadi ey'ekikumi ku lw'enchuka awe tugendo balabira muri muswago ya ddala oba ya abamuti awe tugendo balabira abajapani batu na omusajja omusisa eriyo ate oli omusekerera nedda nze nsanyuse nnyo amaanyi obuvumu bwafunye naye nga nze wabajja waliyo kadi gye baguze 10 gye baguze miliyoni 2 weneeremerera abantu bange njagigula Japan tasobola tusinga njagigula ate ayina mutabani wange abuya atigise Japan most paying economy twataddewo challenge buli anaagigula ne bana amawanga gonna bwe bagamba nti baguze eweze miliyoni 2 nga tuddamu week eddako nga tutunda miliyoni 3 ngenda kutunyera empumulo okuli William Kizito okuli Duncan Kisa mbagambe waliwo yaguze kadi ya miliyoni 2 mbanyi bagambe mbaga za miliyoni 2 buru 10 abali ku miliyoni 3 bamanyi abali ku kyoto gye naje muri mukimanye nti ku kyoto enkola abajjafa bagitandiseewo kadi esinga ebbeeyi yaguliddwa miliyoni 2 kadi emu eya nuupu yaguliddwa miliyoni 2 so yonna gye muri mukimanye ensi ze mulimu ze muri presenting abamayanja Fazili kadi emu yaguliddwa miliyoni 2 abantu bategeeze kadi emu miliyoni 2 program Waji? Mkulu Fazili. Waji? Tugane nti ekyoto kyaka bana musonyo okujjako leeti naye nebaza nnyo omukubiriza ne ba panelist ababaddeko kyembasaba tulemere ku mulamwa bakadde baffe tubakubira amasimu e Uganda beeteeketeeke kugenda okulonda balonda abantu abali ku nkyukakyuka twongere okuŋŋaanya ssaawa kati ya kukola campaign ya kujja get the vote out okujja kati abantu okubazaamu spirit eyo okuba nti tugenda kulonda Kyagulanyi kulonda NUP candidates ekintu ng'ekyo kubakipingira mu mbeera eyo kuba ekyo Museveni takyagala buli walaba abaana nga basaasaanyiza people power ne NUP everywhere kyekisinga okuba nga kimuyisa bubi so kyembasaba bakubiriza mukuŋŋaanya abantu bagende balonde ate bakuume akalulu kaabwe then bw'obanaba bakukuttemu of which tumanyi nti Museveni kolona ajja kuba mugezi obululu akagundi obuyinza ajja buwaayo mu ddembe agambe nti nakakuttemu naye mwawangudde obuyinza bwobwo mubalekedde so tugende tulonde mu bungi tube nga tweteekerateekera okuba nti tuyimirira emabega wa Kyagulanyi ne ba candidates ba NUP ate newali fundraising zonna ezigenda mu maaso eza people power mu diaspora tuzenyigiremu buli omu abeeko ne kyakola akoze live ate yalinze buli omu abeeko ne kyakola buli omu akwateko waakwata onaalya n'olyalya emmere egenda mwebale nnyo mwebalire ddala akatalekeka Kozi katini nnyo omukubiriza nsaba ntukowo kano katini nnyo bansindikidde ekifaananyi wano nga baŋŋamba abaganda baffe ba foot soldiers ba people power comrades baba detainees ku komera erimu baliyita Kakungu
Kakulu Police Station era nga abalimu mulimu Kankwasa Akimu Yebale Joseph nga ye coordinator waffe mu Kigezi sub region, Kafeero Ngobi Shafiki Nanteza Harriet Nusura Sara Asimwe Nosesanga abavubuka abo bakwatiddwa ne baggalirwa. Tusaba Shamim Malende kuba manyi platform kwenjogerera era bwensi yonna. Shamim Malende kositani baloya baffe abenjawulo mugezeeko okulaba nga ensonga eyo mugikwasaganya. Akuuma takumuyambira neyanza mukama wange. Kali banange akatalekeka kali kambanange kyanaku nnyo bannaffe abo tubasabira mukama abavunula basumulule mu mbeera eyo. Naye akatalekeka nga nyongereza ku ddoboozi lya muganda wange Fazili yalese mbajjukiza baganda bange mwenna abawangalira mu mawanga g'ebweru wa Uganda nti ku mulundi guno ekintu kye tulimu omulamwa gwe tulimu gwa kununula gwanga naye nga ffe tuteekeddwa okukyekolera. Ffe tuteekeddwa bannyinimufu, ffe tuteekeddwa okukwata awawunya bwe tukulembera abasigadde batugoberere. Ebbanga lyonna Uganda ezze mu kifaananyi ky'okununulwa ng'abantu batuma abantu ne muleka abantu abalala ne bakola omulimu mwe ne bamala okubakolera ne babagamba tubaleetedde kino. Mwalaba bano be tusembyeyo okwesiga baatuleetera tulo. Mu kutuleetera otulo ebyaffe bagenze nabyo. Kati mu mbeera eriwo twenunule nga ffeffe twekoledde nga ffeffe nka tukole tujje tuddeyo ewaffe tugende. Ate yawandiisa bw'obanga tewafunye mukisa gwewandiisa kufuna ndagamuntu. Oyina endagamuntu yo Katonda gye yakuwanga Munnayuganda. Jangu tugende okuma akalulu kange kuba akalulu kange ly'eddoboozi lyo. Tugenda kukwata akalulu ako tulina okukaagala. Tugenda kukakuba. Tulina okukakuuma. Tulina okukabanja. Tulina okukateeka mu nkola. Naye tujja kukikola nga tuli wali ku nniya. Tetujja kusobola kutaasa Uganda nga tusinziira bweru waayo. Uganda ku mulundi guno ebizibu ebigirimu biri mu nju tulina kubijjawo. Envunza tebazisabira. Bw'otogitundula tevaawo. Kati abasajja bano be tulina nvunza tulina gitundula. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala. Alright, tuyanza nnyo, tuyanza egeyo yonna gye musinzira okutulaba, gye musinzira okutuwuliriza. Namande, George Lubega, nani, Wachagulanyi. Hasifa Wachagulanyi. Waliwo Jali ya Nannono, Sweden tujja kwogera mukwatagane ne Pamukawa abe Sweden mukwatagane mwekolemu omulimu yonna abana struggle gye muli munsize mulimu ez'enjawulo. Bamakanga bakozeemu ogwabwe abe Saudi waliwo Hamza Swala babuulidde enteekateeka bwegenda okubeera. So mwekolemu omulimu munsi yonna gye musinziira. Kimanyi ba coordinators ab'enjawulo gye bali Amina Kagoya, Bob Kavuma, Betty Nabali yonna gye muli baganda bange comrades twebaza okuba nti mubadde balabi balungi. Mary Kasujja, Ivan Bruce nakulabyeko ne Rogers mwayiseeko wano mwebale nnyo yonna gye muli Kasuleeti nammwe programs mugenda kubanga muddamu essaawa zeezo. Sinza kusukkawo mbadde Lucky Brother program yabadde Talk the Nation era nga mbaddewo ne baganda bange ab'enjawulo okubadde Fazili Mayanja, okubadde Jeff Makanga, okubadde Hamza Swale. Mark Bucha yayiseemu naye tiyasobodde kuba nti nno mumuwulire eyo ebyuma tebyamusobozesa. Mbagaliza akawungeeza akalungi yonna gye muli. Mukama Katonda abankuumire mubeere bulungi.